atikinga ngobululu obululu because chemanyi twalondo limukomera bakwatadde webamala okulonda etwamala okulonda nga 2021 January tebakwata mu December 2020 twayimbulwako netumala netuddamu netukwatibwa twayimbulwako newayita wakaseera kampawo kagera nebaddamu nebatukolaki netukwatibwa so mumwatiikinga ngaobulwadde otegeeza ki okutiikinga obululu kyenabadde ntegeeza obululu wetwagenda ku polling station twali tusazeewo tukuuma akalulu kamuzeeyi kakyagulanyi n'okumanya nti tewali bayaayi bagenda kakolaki era abasajja twabakuuma abagoberezi b'enaalimu twabayisa bubi nnyo ku nsonga eyo twakozesa omukisa ogw'okuba twakeera wamu twasulayo obusuzi gye twasula netukozesa kyansi eyo netutiikinga obululu twatiikinga obululu kumpi obukadde nga bubiri twatiikinga obululu obayibamu miliyoni bbiri naye nga tukozeewo kabulu lwaki ozayogedde 2 miliyoni miliyoni muzayi teyavaayoko n'agamba naye bamubaka obululu miliyoni biri naye yagamba bbiri osi muzeeyi yali agamba electoral commission eno yamubisa obululu miliyoni z'ebbiri kyasanze in motion naye justification yakyo musajja watekozeeki emubuzi muzeeyi eri acomplaininga bamubba obululu bwe miliyoni bbiri sanya ye avaayo agamba bebabutiikinga kyagulanyi musajja w'amaanyi nnyo mu ggwanga erya uganda kyasobola okukwata ekitongole ky'ebyokulonda electoral commission ekirondebwa mwami museveni natako nebacommissioners be nabakubisa obululu nebabutwala ku polling stations ez'enjawulo akuliko ne uganda police kuliko ne military kuliko nebupd biki byonna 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 nabba akalu g'emaanyi aga robert kyagulanyi kiki kye nagambye mu kusooka wali nti bano bakolerani bakolera bobi wine bano bonna bino byona byona sanya byali mukwogera bikubaani bikuba muzeeyi kyekugamba nti woba olina system esobola okubeera infiltrated kweyo level ne bagibbamu obululu miliyoni bbiri yenna yenna yawandiikidde sanya script muzeeyi waali awulira obusungu amuyita amukuba embooko ku lubuto awulira ddala obusungu n'agamba ono yawandisa script ono laba kyankoze whatever sanya isenyi kati fe abasoma reva psychology kikuba museveni yes buli kyayugera kirimu kuba mwami museveni okitegeera waliwo ne kali ke babuuzizza tewali mukkomera koye twavaayo kaawo mpewo kaaga nga ddi okitegedde kitegeeza baavaako ne mu prison okubya electoral commission okubya poliisi okubya prisons mu statement emu eyekisirwe wana wonawonawona ali mukukuba system ya mwami museveni mwami museveni esaawa zino ayagala kulaga abantu mu systemu ze zikola z'amaanyi ola ali mukuziraga nti nno bipapula nti nemukomera abavaayo twaziyisaamu kati nze nna engeri gyendi mukubira abasibira baate nga bano abanyiigidde essanya zirimu kulaba nga ssanya atekyali mukukola ate kikuba oli wether mu butamanya nga bawandise script ey'ekisiru nga balowooza egenda kukuba kyagulanyi ninga ate erimu kukuba bbo kuba mweno situation muganda wange zanero kyenjagala tukkanyeeko batukkiriziganye waliwo tuzeko mu situation n'otandika okukola tebo oba oti nogamba eno waliyo nsambya for example eno alien nowandiika positives nowandiika ne negatives oba okitegeera tugenda okugenda okuva mu ekyo ekintu nga tumaze okumanya ensobi z'eddwaliro abc ensobi ya alien skin n'abaana be abcd kubanze muli ndowooza bonna bwe mugenda nga mugenze ku meeza we muti kupimaapima balina ensobi bombi ze balina mu situation eyo blessing in this guys that is if because I have a school of thought endala nalashinga but it is a blessing in this guys the Fangon forest nga iyo ne gang ne abajigoberera tutuse ekiseera mu 2024 wabalawo okwawula twawula amasowaani ne bannakisinde nagaa ntubyogere nga ge mazima ne bannakisinde abamu
You know, online for the last 2 years, I told you about the Olip assistant. We have foot soldiers, never Fangonians. Churchman. But Fangonians, what to catch say, never funa, we be sigama politically. Never know, we be sigama co, never have been extending, emiconoja, we did soft, jibali. Chatu kakasero jukira bali bagamba muntu badamu kabala ya malobi ya maji. Nabako bakutiba na abana ba NUP ba ani ba ani ne bagundi bachaliyo. Kuna mvubuka ya Bobby Yanga. Omchala Jeno Nakalima uyajja yayogera chi ku alien scheme. Obo kitegeera nasigala ngakola kintu kye kimu nokuyamba na byambala ba chefs bagende we bityo. Kikulaga wano nti bano basalawo kati fe tuli nono no mwana wafu is our child. Mwana wafu. Kakati eno point we jiddi we are yet to see owabagenda bembekereza omwana wabwe bongere bamuzimbire ddala bale nti eno moment egenda kubira bakolera muzimbire ddala nga we twetekera tekera kaluka bili abili era yo badenga okubuliza wali nti ekintu kya alien skin nga kivuddemu accident nachi we tutuse mu court faces zenda bayo the case is more political than criminal abazo kweyimirira bauhuru na uhuru na balala wo kisacha gundi I know like olaba the political figures yo okusinga okudiscussinga criminality ne kusaidi aba artists era abali mukugira ngeno kulya Eddie Kenzo bebe ku ngatumazo bategera politically bo bali eri era bali mu gear up wano 2025 campaign tulabira dala sinali yeneze yo mu concert ya Palaso ne yali yeninga bwe byali nti political lines have been drawn wogena ku internet ali mu struggle agamba abeyo atali mu struggle agamba naye mwe buli abakolera mugenda musasula we muti kakati does this leave the music industry kakati ne wali ontegedde bulungi ku kireko kuleka alien skin tchimongedde mu elevating the money that is if bano bacha sigala bamukosa nyango mwana wabo our child and we can activate him for 2025 we have seen so many metulowoza anti bana babo the end story hasn't been good. Of course. Si but papa, yes, of si course. Tata, but band. Until then, until then, but is ndimo kubwa lya chendoze chiti mukubanga chirukimwa. Sila baombeera yo nayo nayo bagenda kusaddaka mwana waabono mukaseera kana. Nga bamwetaaga. Nga lona kulajja manyi bagalabye konti tusobola kubako tutandikira. So, kese hizo okubera solved politically. Nge yaba lutaya. Nga tejja kubera wali ku criminality wakubya abasawo bakoze kye wabichi nga solution yayo yonna ejja kujja political yes okusinzira le figures zola bezijirimu na waje zilininga Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. We kuate Almutawa Enterprises Limited. Tulina proti ya zenja ulo. Entekite kuburunji. Atenga ne bei yazo. Esubu kila dala. Ensonga zoneze taka. Wamuna ukulikula kuranya. Tuzikula ko. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa. Obukula bidire nyumba zo. Abakozi bafebo na. Bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba kuhoima road. Nasa na municipality. Wachiso district. Esimu 0753 3 9 nya mukaga m oba 0705 9 9 9 3 tufunde ku WhatsApp plus 9 3 3 8 8 5 9 Nana Herbal Mouthwash lye dagale tufu yenaka kasamu kujjanja bendwa deza manyo amanyo gakuluma bosaye echocha obeji nyogoga gasanyalala bosenyo bamo lusayi sayi obugayiza ruddalumu senyesa nana naye wegendereza abafere tebakuguza kapa mukutia musange mu pharmacy zonna nana yakakasibwa National Drug Authority أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إنزي حاج ياسين تزا أمسوني ودوا مكولا كميسانغو بلالي آبانا قوالي علمو كزالا أبنا أبنا أنوني زوبو فمونو بتامبلا مؤمنون دي جونا أكابي وبوافو أتاينا مريمو يبزبو إبيا مكا إبيا مالي ومكسا يغين دي بلالي وكولا توينا مريم بي توينا مريمو نسانغي بوالو غلام بكوبة جينجا أصولو كوكبا كنام بيزو عليه والا أصولو يتاك واتساب namba zange zozola bakusikulini yo focus 360 the final channel ngabuli jo every Tuesday to verano wine balkes at the juggernaut in focus with frank and ambie sho jo verako olunako olwalero wiki wedete twasobola mufuna yalile byali bimutwala na endo za kati byawedde chobola olunako olwalero wali sebo bali bambuza anti frank yabadde chi yukira
bigenda okujja nga twali mu mbeozi ya kiyaji ati na haji ne bagamba oba haji yakuwadde emboozi kyagenda mu maaso n'olunaku olwajjo haji bamuzizaayo bwe batyo ndowooza ajja kudda oba Friday oba ki adda nga bbiri. Okay. Almon Tower Enterprises Uganda Limited banaffe ba real estate ngaakalango we wakalabye nana Herbal Mouthwash ebagamba basawo bakamwa tugenda munaku nkulu kitegeeza omuntu anasika ku munyama ye time osenye weeks bbiri oba otandisa ofuna enjawulo so onaku zinagenda otuuka nga dambu tufunye enjawulo n'amanya okuguma n'amanya okuguma gwalina amanya aganyenyera nomereta musaeni n'akasu kozesa nana ate gwe nawe alina amannyo go nga malungi nana era akimala akupreventing engeri gye tugenda okusika eminyama akupreventing ofuna bino byonna ebizibu so nana oyo aba akimala then Haji Yasin Kizza musomi wa dduwa gwagezezaako buli wamu nga biganye gezesaako Haji Yasin Kizza ono akusomere ku dduwa ebintu bisobola okutereera kuba bangi abagenzeeyo bagamba bikola namba y'essimu eyo gikubeko. Wine Balkeza. Yes, sir, mkama wangu. Tuina muno wachi? Muno wachi tumulina. Tuina baganda wafe. Bwinbet tubalina. Nina Alpha Smart Consultancy. Nina ni baganda wangaba Uganda National Lottery. Na ye nja kubamba tusakuwa kwa wawe. Maso eyo. What do you have in focus on na kuruwarero? Kano kembuli de wiki sebili. Kata mauli de gabade maiti livu nyo. Aliga sigade gachatambula. Ensonga ya FDC kano Dr. Kizza Besigye koti masho nuna kuwa joka tonga FDC katonga bako atidua mokao basemu june ni batewa mangu niwebata mangu wabadeto ya gara wabate mangu gamba hii nga mangu kalemeza gamba hii bako atawa na bili ni ufu wamara yume ya kesa tuchitundu halima yika adiba nene mu adiba nene bino vya banene bino vya banene ensonga ezo eza FDC katonga okwagala okwekalakasa olunaku olwajja ogenda ku kitebe kya Kenya mu Uganda tugenda batuzitunuulira ssaako n'omusango wa Dr. Kano Kizza Besigye saawa zinakyali mukomerakomawonge ennaku z'omwezi bbiri ku mmande tugenda batuyisaamu in focus era nga tukyali mu misango egyo abaana ba National Unity Platform 19 ku abo 34 abaakwatibwa mu 2020 December bateebwanga we twaki anticipating anti presidential pardon yali egenda kubanga ejjo oluvannyuma lwokubeera nga bakkiriza emisango gy'okulya mu treasury mu Uganda kiki tugambe kulya mu nsi olukwe bannange ebimu naye tugenda kuba tutunulawo kawo naddala characters zi n'ebbiri Sanya ne Olivia Lutaya Sanya agamba oli yava ku ndagaano njagala mbuuza endagaano eyo yali egamba ki ssaako n'obutambi obumu obw'enjawulo Sanya bwetugenda okuzannya olunaku olwaleero ebigambo byayogera ebyo tubitunulemukko kubanga ninawo ate kye nazudde kye nagambye ne ŋŋamba kituufu Bobi Wine ye pulezidenti wa Uganda abasigadde bonna bakolera ye Mwai Museveni akolera Bobi Wine bala mwakolera Bobi Wine statement eyo si nnungi nze agamba nze Frank abuuza akolera ani Bobi Museveni bakolerera wuliriza bino bigambo byange nze Frank Antambi Wine Balkeza nali sikimanyi nti government ya Mwai Museveni eno eriko ekolera Bobi Wine ekolera Robert Kyagulanyi Ssentamu nali simanyi nti ba minister ba Mwai Museveni bakolera Bobi Wine lwaki mu bigambo bya Sanya. Okay, tukiende mmazo. Nida kubera mikutunuzamu. Aho nonga tuvuddewo era nga tuchali mateka. Ate Olivia Lutaya. Olivia Lutaya. Anti yali ku the other side ye yakoma wenu. Bwe bagamba wava ku ndagaano. Yava ku ndagaano. Okay. Tugenda watu tunamu naddala ku interviews baze nga bali mukubira nga bakola ki nga bakola era nga tukyali mu by'emisango lero misango edition ni alien skin unakuwa okusatu wagwa watu natwalibwa jijitalira ntungo namba natwalibwa kumeere eruzira kwa limando unakulajo yavuddeyo kwa limanda ababire nga bamufunira bayiro ku misango ebiri gyonna teyafunyeeko nagumuge bambeirinze out naddayo kati unaku olwaleero tugenda kukola VAR VAR tuddeyo ko baiza wo baddo oluddo okutukubira ku VAR VAR waji kubanga bulungi wano ndakuba VAR ku dwaliro lyensambia byoka ngenda kuba VAR ku alien skin ne ganga ye ate ku accident ngenda na
accident. They said accident. They said accident. VAR. Na yo ajie. Agaziwe mutu lave. Chisoboka. Aha. Then. What is chisoboka? What will happen next? What next? In terms of anticipation. Yes. Tugenda batu tunula wo. Nechisembira yo dada mwana wange. Mwana wange nilo uza CBABU. Tevi mali. Gamba mganda wange. Mwana wangu watu uzi sizagu. Agundi wa ya gamba. Ani. Sebata. Sebata ya gamba. Bana wange. Nabakole lori imba. Kale, tutandikile wa InFocus. Tutandikile kusanya. Sanya. Iii. Aba ntusawa zinubagala kumanye bia sanya. Sanya yani. Sanya Muhammadin Kakooza. Mm-hmm. Bia manyage. Mm-hmm. Omukuru oyo. Sanya. Sanya. Mm. Nginda kusoka nzanyo obutambibu nobubiri. Oba sanya. Oba sanya. Mm. Otwali wanonga togera ku... Pardon. Natogera ku... pre-bargain. Bakirize ye kakoza Muhaidin kakoza. Sanya. Sanya labika ye nickname. Kulisti ya pardon ali namba 7. Namba 7. Mm. Webali. Ojukira nyunga tukola sheyo. Ya pre-bargain. Nikugamba Zaneru. Because wambu zantambi. Chicho watochi masu. Nikugamba mgana wange Zaneru. Script ya basajia watochi ukanga. Kwebira ye mwebere etia. Bakukwata ne bakusiba. Emisango gye bakuvunaana obuwagizi bwo boyine lizaneru nti nze entambi ni mwagizi wa zaneru yesimbye ku president yo ikaguta msego yakuba omusango omukulu gwe gubo omusango gutali muwandike mu butabira muwandike ne bakupatika ke misango emiyitirivu ennyo edde ennyo walinga wo omusango gwe bali bayita treason okulya mu nsi olukwe. Naye omusango ogwo ba dictators bonna bonna mu nsi baagukozesanga nnyo until webakirealizing nti no musango gwa hona. Omuntu agala okulya mu nsi olukwe kitegeeza agala kugiwunzika. Eveeko. Kati gwabeera musango gwafuuka omusango gwa hona. Gwa hona. Singa bakuleeta nti baddu agala kuwunzika government. Obeera wa kitiibwa nnyo. Mu bantu. Abatajagala. Mu bantu abatajagala. Naddala nga government ebadde ekola ebikolobero ebiyitirivu ennyo. Kyo kiri mba nsi zonna zonna zirina abakulembeze we batyo. Naawo ne bakikyusaamu. Ne baleeta omusango gwa terrorism. Edda nga gwakulya mu nsi lukwe. Bagenda okuzuula nga nti walidde mu nsi olukwe. Abantu bagamba oyo nno alabika yali serious. Oyo alabika omwana oyo. Njagala kunzika gavumenti. Na gwahona gwakitiibwa. Gukuweesa ekitiibwa. Amawulire gonna. Try to make ye hero. Network yonna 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 y'ensi. Nga bakufokasinga ko 360. With Frank Ntambi. Njagala kunzika Zaneru. Ne focus. Zaneru naayiya nagamba nedda. Naayiya omusango. Ne bagukyusaamu. Terrorism. Terrorism. Obutujju. Ogwo tegulina. Tegulina akagwagala ndaiza guli omuntu obatuwa na sayi era muntu yekaika kirizibwa era yagalwa mu mbeera y'obutujwa lyom gravity kali ndonnaye kakubulire nali neuza ekigambo omutujju kitegeeza kigomancho kitegeeza omutujju kati ngaffe abamanyi olulimi oluganda ffe nga baganda omutujju yaba omuyizi ayiga ensolo olulimi lwangule Radio Simba omutujju ye muyizi ye hunter mu lulimi oluganda kyokka ate omutujju mu lulimi olwaleero ye muntu asembayo okuba n'omutima omubi ogutasonyiwa ogutafaayo omuntu eyekyawa ng'asobola okufa n'abantu yes kakati ni batandika okubeera nga bakireekereza nga bakyewola eri mu banaffe abawala biya olutalo lwa Amerika n'ensinga ziani Iraka Afghanistan Iran ezo jukira batujju abo obubondo obuyitirivu ennyo Islamic State Al Qaeda n'abalala we batupaka mugwanga la Somalia wano ba Al-Shabaab kati tebyaliwo nnyo wano ndozo jukira bulungi mu Afrika ne batuwaayo kisampo Boko Haram Boko Haram era kyejje kire musaidize Nigeria ba Nigeria West Africa batawanya kakati kitandika okubanga kireetebwa wano kakati omuntu kasaba kusanga mukwekalakaasa ate ngwe okwekalakaasa okwo kuli provided for mu constitution ya Uganda mu mateeka nti nno abantu balina eddembe lyabwe
okuvaayo nebalaga obutali bumativu bwabwe ku gavumenti ebeera eriko singa babeera tebakozesezza bino na bino na bino oba okitegeera bagamba peaceful demonstration kwata placard oba placard yes kipande kiwanike tambula bakikiriza mate temuli violent temuli violent temukutte mayinja kukuba okitegedde kyekibaddengawo naye buli kiba kikolebwa polisi esooka nejja ne applyinga violence yayo polisi era ujolawe kwekalakasa kwonna kwonna okubeerawo polisi ejja netekawo violence yayo tiagas emiggo mundu nebwatuka ekifuuka ate ekirala obo kikati nebakutandika okubeera nga bakwata abaana bakwata abaana bakwata abaana yabatwalayo mukubatwalayo babagulako emisango egyenjawulo kakati mwe mubeera babasanze ne ammunition babasanze baagala kuyi bajingirira bibomu ndozo bijjukira ebyo byonna batandika okukola charge sheet wano ne good counts ez'enjawulo kakati mwana wattu ng'ennaku z'omwezi abiri zaali mmeka December ezeekalangala ezeekalangala kubeeno list ya Singapore kuyingira mwaka gwa 2021 nga tugenda mu kalulu wa abiri mu something mu December oba December 20th somewhere awo we watu December gwekyobateeka mu mutwe December 2020 abaana babayitirive nnyo ne bakwatibwa mu kukwatibwa ne batwalibwa sigenda kwerabira ate abaakwatibwa era mabegako kukawo mu November era nga abiri abiri ebyeruuka nga bbakwatiddwa abo ne bakwatibwa abamu ne basangayo bannaabwe ne kampeyini nga we yatambula nti bakwatanga abaana bangi mu kampeyini trade eyo bonna bonna abaliyo tebakwatibwa mulundi ki mulundi gumu n'emisango ne babasaako gye gimu kakati mwemuli ekyo kya treachery treachery mbadde nsaba ku lw'abalabi baffe tukibannyonnyole nga gwe encyclopedia kankibannyonnyole wano kibannyonnyole treachery kitegeeza ki treachery kitegeeza betrayal of trust the quality of being deceptive okulimbalimba a betrayal of trust kakati simanyi trust gati ekigambo tekiba na meaning emu ntambi kati bano baba bavunana treachery trust in what kyetwagala bitwagala okumanya oba violation of allegiance or of faith and confidence okitegeera naye bano bakikunyonyola the act of treason kati wano mu context ya kyetwogerako kitwale nga ki treason na treason mu context ya love friendship the treachery eyo eya violation ya trust kakati wano tugambe treason wadde bali bakyusiza just with choose ki kigambo it is just a synonym kyade kyagala kukanga kanga mu bantu yes ebeera synonym kubeera nafe twagamba kigambo treachery tugamba treachery aba musawo musomesa nti teacher afuse ally nafuka treachery oba kyenda kirowooza kwefurukuta okwefurukuta furukuta kakati mwana wattu ne babagulako banaffe emisango egyefaanana giniza bwekityo naye nga nakubuulidde omusango ogutali muwandiike gwe gw'okuwagira omuntu avuganya mu Museveni gwe beekwekamu era issue eno nakunyonyola ne nkugamba nti si issue ya mateeka yasiizinga okubeera issue ya legal matter neefuuka a political matter kubateekayo one n'oba denying eddembe lyabwe okwakisesinga abalawyers mu kusooka ojjukira bulungi nnyo nebabeezeeyo tebagenze tebafunye bailo buli process yonna yonna eyamateeka mubaliise n'ogiteekamu ki ensanvu kakati nekijja akaseera nga bakulemeredde baganya okukkiriza bakyali ku koozi yaabwe nti fe batusiba tetulina musango kubanga twebuuza wobeera nga wawabidde omuntu mu misango gyonna kiba kitegeeza nti he who alleges must do what must prove so it was the onus was on Ugandan government okuleta proof erumika abaana bano mu misango gye babateekako ekyokussaako emisango si ki ekikulu ekikulu kibeera kyakugiprovinga eddala wagikola kakati baalemererwa okuprovinga emisango egyo tewaali bujulizi in 4 years almost 4 years baalemererwa si ku muntu omu tewali n'omu gwe bagamba nti balina obujulizi bwobuno tubulina tugende mu trial tewaali eyo point weyabeerawo ne bagamba katukoze tutya wali baddeko nejjuguli walafirima yata three frontier Ben Affleck kweri okwo babba ssente nga mpitirivu nyo ne zibalemu okwetikka naye nga emmotoka zaafudde dda nga balina zeetikka ku ki
kumitwe nenga sente mpite difikati ne wanu ubane juguri ne likulemu okugusa togenda babe ezayo forever mukasera ako ebabererawo nga pressure okuva mu world community global communities sanction ku sanction human rights gundi ezenja ule initiatives nga zigenda kumaliriza okugira bali then is jewan ubano judiciary because ebitya byonna pressure ne yitirira judiciary ne wagana tugenda kukola tutya sanction zidda ku fe zivude yoku politics wa gobeli wa guru zidda ku fe tuina abana betulina tumaze na webanga ya space ya miyaka 3 ne miezi 8 tugenda kukola tutya kakati panic nejja kakati yao mkuza yoke mabega wali omaka gunonga guli wakati yao kulundi wa ku msajja gwaita balambaru gahara omukubi wa diru abere minista wabavubuka mukulayira kwe bigango yasoko okwogera yayogera na gamba nze omulimu ogunondeza gwengendo kolo mulungi nago mujjo kunsimirako kwe kuyimbula political prisoners nenge yo diru omuntu yajisoka mu bika yalo but no but mau ne kimulemerera after 2.5 years because it seized at a shall illegal because omusajja yalowooza because amukwasizza ministry number ya justice and constitutional affairs magendo okubeera nga ayita mumateeka nobatimawo n'alemwa kati nga balina kizanya politically londa balam ajje yetimba ekyo nti yagenda okubeera nga anunula abaana abattu ate nga abadde super agent wo webale nnyo oba abayimbi bangi baani so skills ezikonvincing omuntu azirina eza sells ezo kakati munnange omupiira nekutandika okugenda mu motion abasajja babagamba tutubidde n'abaana bano tugenda kukola tutya wetubata waleko omusoto oguli mu ntamu wali ogulabyeko sigulabanga onaye mpulira bw'ojaasa okukube tolya bw'oyiwamu amafuta tolya olina ogufumbe atojja kulya nga toli mu China obanga toli mu South Korea ba Jisung Park omusajja asobola okulaba omusota mu ntamu n'agamba kati bikako kafumbe okitegeera mwana wano ffe nga abaganda tetulya musota munono yaffe n'abalala asina baganda bokka ffe ng'abannayuganda tetuli bali ba musota kongo bali emisota kongo bangamba balya n'ebisaani omuntu ali ekisaani naye obeewuunya waki tulya ensenene waliwo ensi ezimu ezigamba naye abo balya batya ensenene ebiwuka oba okitegeera so ne balabanga balina musota guli mu ntamu abaana we tubateera wano bagenda tugula kaata emisango twababeeza mu kkomera tubalinako misango nolwekyo gavumenti etuliirira abaana bali bangi billions of money bagamba we are not ready to part that money with but leka tukuli olukwesi kwesi omwana wattu nga batuma omutume pawulo omutume pawulo aka balamu ngaagenda okusinziira kubamukubaanaabalimukunyonyola bagamba omusajja yatukolaki yatutuukirira atukirizise mu mateeka pre-bargain nakikunyonyolako pre-bargain nti oludda oluwaabi noludda nebawaabira mutuuka nemukkiriziganya ono gwe babadde bawaabira nakkiriza nagaba bannanga ebyaddala ngenda kukkiriza emisango gino singa nkakasibwa nti probably one ekibonerezo kinjo because pre-bargain nazo zina emiteeko wabeerawo ng'omusango waguzza ebyaddala waguzza nti gundi yago penalty yago katugambe kalabba bakukola pre-bargain bayinza okusiba life waliwo ogumunga gwa kusiba life as a maximum nga bakukola pre-bargain bajja kusiba emyaka abiri oba okitegeera webityo tomalidde kooti ki bodde wabeerawo omusango gw'okoze nga lwobanno abali wabweru nti wobawaayo ogwa PDD ogwatandisa okuduza ba Ellen DeGeneres webali emisinde webali nti wobawaayo gwe tuyinza okusibayo akatono oba okuwa freedom yo kakati ne bano munnange baleetebwa ekintu ekyo one mu pre-bargain okusinziira ku byogerwa mutubagaza ekintu ebintu si bingi nnyo bimanyi kakati mugenda kukkiriza emisango egyo abaana ne bagamba ne basooka ne bawakana naakomawo wiiki eyokubiri paka mugikkirize kakati kyokubiri mulina okuimplicatinga ekibiina kya National Unity Platform n'akikulembera Robert Kyagulanyi Ssentamu nti yabatuma ebintu bino okuba nga mukola ki nga mubikola kakati ekirala otuba tumaliriza gigenda kubasinga kubanga wekitabasinga tebakibagamba ekyo neka kyebalina kunyonyola kitabasinga kusingibwa gujja kubasinga naye temufaayo pulezidenti
mu article yebisimanya yabiri mu musanvu yabikoze bitya mu executive order okubera anti no akadinga abantu buli mu alelele atasonyi wagugusinzi tasobola kosonyi wagugutasinzi so sayinga bano chigenda kugwa process negenda negenda abakiriza ne bakiriza abagane bakola chi ni bagana ekirala kye sikugambye bitwa tumaliriza kino nga president abale ne pardon you are going to turn against your party kakati mujje tukwasaganyizwa mu ekintu tubawe ne bya sava olo super agent piniza havi ba George Mendes jukira yo mulimu goguba do mukuru mu government yo mukuru kukola that mobilization yeyo ku cancer agent ku cancer ku cancer ya cancer mu bila bile mugumo bajukira abavene mu music ne mu media kakati wanunga ino no cancer kubasibe je abirenge bakorera mu MSV ya cancer ni ya cancer kakati munange biye mu kubyakiriziganyizwako kati kwabo 19 ne bakiriza abalala ne bakola ki ne bagana ne bagamba tugenda kubera nga tukola ki nga tukiriza nga tubera nga tukola ki tugenda mukosi ya mateeka now kuna ku lwa labadde lwa kumeka lwa kuna lwa kuna oba lwa kusa oba lwa kutano bali lwa kutano I think lega lwa lwa kutano lwa lwa kuna chiro rakuna chiro ekibaluwa na kifuruma ekyaba weredwa pardon ngamazo kusavinge miaka jabwe 3 nimeze munana ndoza nga kweko okuli karakta zengendo kunyonyolako ya mwami sanya muhamudia akoza neyo mchala olivia rutayo olivia rutayo ono lachi tumwogerako enti mwabo bonabonabone linya libade livuga nnyo ulembere jibamukwatamu mukazi watu nakunyo lengeri jiba mkwatamu alisoma nawe mabega bikoze bitya bamulimbye wanoba weyo face ya political prisoners Olivia utanesanya bantu babiri basanya wano mu court martial yabali robuka na awafukira face we bale nyo naita mu butayimbo wati tugambo na basura msajja watu ne amukola bulichimcha chibali yamko so the faces bidi tuwe kubanga tukola chi ngatuogerako so mwami ruta mwami sanya onaku lwava yolo nyinyi nyinyi na atani ko kubanga atwalibwa okukola interviews ezenjawulo nayogere bigambo byayogedde mimi tugenda okuzanya ekisokera dala this is a disclaimer and a caution Robert Chagulanyi Center principal wa NUP yayogera we bakitegera nti abana amazo kubanga abakristo misango naagamba mwe naba nakisinde niba nakibina nabagaliza struggle genda maso oku understanding abana bano obutaba rebukinga okitegedde obutabavuma obutabamala mu manyi okuba understanding niyo banabera boogedde ki kuba understanding kubanga nkunyonyo the agreement nga weyakola ki we yali so whatever mwami sanya is saying we some of us anticipated even the party anticipated that it will come even before that siye ajira mujozi gwa yero yes erawo nga enchuka chuka zitaandika webale nyo yoyo so bino bana nabi ali mukugera ali mukutambuzibwa interview ku interview gundi yaimba akayimba kabako ye yagamba sabisubira ndibiribao sabisubira ne bino bigenzo okujanga twakola ki Bobby Wine yabisubira yabisubira ne banakisinda abalala kati kankuzanyira ko gundi buno bubiri then I dissect okay wano yabadde kusanyuka TV era ninavayo nenkola interview munenga mba sigaba abateereddwa TV zino wamanga zigenda kubelanga zikozesebwa ne wachezo TV ze sizo zakola niko bayo cha pasi wachi script yemu okay navayo nengamba bajja kumutwala kusanyuka TV na kweni base na kuchi ne kuguni ne kuguni ne kuguni nenzibawo era we bazi baba lesi nengamba mwana wanga au mgampa kumazao na kadomola ni sabuni noteka ko DS ne naba mungalo eh ngachi tukiridi okay katika duzanyikano zanya mumu atiki ngango bululu because chemanyi twalo no limukomera makwata ndi webamala okulonda etwamala okulonda nga 2021 January oh tebakwata mu December 2020 twayimbulwako netumala netugamu netukwatibwa okatengede twayimbulwako newayita wakaseera kampawo kagera nebaddamu nebatukolaki netukwatibwa so mumu atiki ngango bulwadde otegeeza
okutiking obuluche nabadde ntegeeza obuluwe twagenda ku polling station twali tusazeo tukuuma akalulu kamuzeeyi kakyagulanyi n'okubera nti tewali bayaayi bagenda kakolaki era abasajja twabakuuma abagoberezi b'NRM twabayisa bubi nnyo ku nsonga eyo twakozesa omukisa ogola okuba twakiira bamu twasulayo obusuzi gye twasula ne tukozesa chansi eyo ne tutiikinga obululu twatiikinga obululu kumpi obukadde nga bubiri twatiikinga obululu obayibamu miliyoni bbiri naye nga tukozeyo kaoleke saanya obululu bwe baatiikinga kavidiyo kansindike sanya obululu bwe baatiikinga sanya ate yalondera mu Western Uganda kyekiri kyenagambye mu kusooka kuba ku polling station ezasinga okuzaalaga obutiikinga zaalinga za West obululu miliyoni bbiri sanya nga yatukakasa tibabutiikinga babantu ameka ababoolu batw abo nibabaana nkugende okutiikinga obululu miliyoni ku polling station mmeka ezo era buli emu erina kwegamba kyekiri kasooke malayo katono balayo abitunda imwala ababululu bajereta bamu tebalonda twabbira kyagulanyi obululu miliyoni bbiri kubanga twabalirira nti kyagulanyi tugambe twatekawo mbeera yakavuyo ku polling station era ojo wawulira abatalonda nti zimanyi bituusereeti twateka nkwali twalina obusobozi obulumba emmoloka twalina okuteebereza nkwali nali nze nyigerako eyiwa ku mafuta kufaana basirikale kakati obwali buntu butini akasiriikiriro twewoonya sanya VAR senga omuntu agenda okutiikinga obululu miliyoni bbiri omanyi wali wetwasomeranga if one tap fills a tank at this so many minutes how many taps will fill the same tank oba how many minutes will be needed for the 7 taps to fill the same tank kati awo era walingawo obuzibu bunene lwaki oza yogedde 2 miliyoni miliyoni muzaite yavayoko nagamba naye bamubaka obululu miliyoni biri naye yagamba biri posi muzei yali agamba electoral commission eno yamubisa obululu miliyoni zebbiri okitegeerasanga kyasanze in motion naye justification yakyo omusajja yatekozeeki emubuzi muzeeyi eri acomplaininga bamubba obululu bwe miliyoni bbiri sanya ye avaayo agamba bebabutiikinga kyagulanyi musajja w'amaanyi nnyo mu ggwanga erya uganda nti asobola okukwata ekitongole ky'ebyokulonda electoral commission ekirondebwa mwami museveni ateko necommissioners be nabakubisa obululu nebabutwala ku polling stations ez'enjawulo akuliko ne uganda police kuliko ne military kuliko nebipid biki byonna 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 nabba akalu ge maanyi agalobert kiki kyenagambye mu kusooka wali nti bano bakolerani bakolera bobi wine bano bonna bino byona byona sanya byali mu kuwugira bikubaani bikuba muzeeyi kyekugamba nti woba olina system esobola okubeera infiltrated kweyo level ne bagibbamu obululu miliyoni bbiri yenna yenna yawandiikidde sanya script muzeeyi waali awulira obusungu amuyita amukuba embooko ku lubuto awulira ddala obusungu n'agamba ono yawandisa script ono laba kyankoze whatever sanya isei kati fe abasoma reverse psychology kikuba museveni yes buli kyayogera kirimu kuba mwami museveni okitegeera waliwo ne kali ke babuuzizza tewali mu kkomera ko ye twavaayo kaawo mpewo kaaga nga ddi okitegedde kitegeeza baavaako ne mu prison okubya electoral commission okubya poliisi okubya prisons mu statement emu eyekisirwe wona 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 ali mu kukuba system ya mwami museveni nga mwami museveni essaawa zino ayagala kulaga abantu mu systemu ze zikola z'amaanyi ola ali mu kuziraga nti nno bipapula nti ne mukomera abavaayo twaziyisaamu kati nze nengeri gyendi mu kubira abasibira baate nga bano abanyiigidde essanya ziri mukulaba nga sanya atekyali mu kukola ate kikuba oli wethe mu butamanya nga bawandise script ey'ekisiru nga balowooza egenda kukuba kyagulanyi ninga ate erimu kukuba bbo oba sanya yasazeewo kati agukubira eri omanyi waliwo okuteeka eri omuzannyiwo nga yakwatira mu bokisi sikirowooza be bali mu gweteeba bagwekuba bali mu gwekuba kuba twalowooza nti yesanya agenda kukozesebwa
Nti twaloza nti bagenda kumwogeza. Mukozesa bubi nnyo. Bagenda mukozesa. Walo bade kuno muzanyo mulungi nga ye. Ndete muzanyi nga ye Ugarte Manuel Ugarte. Ugarte simumanyi. Ugarte yani oyo. Mutaja mu PSG. Nomuteka mu system MB. Wali mugambye molese new rules na AI still in the same rules. Ono ali unbeaten mu Europe. I'm going to say, Weza mubuta manya. Ara kwetu uli. Aha. Alimukula bisa system. Ya mukuru. Aba mwadaka limu. Obecho oku bilinga limu guza nyireri. Basa ze wasa ambireri. Nga bale so muzanyi. Nga limu kweku wazo owni goro ye Maguire. Nga ba mkuza sani mpiti kwa Leicester City. Nga ye mwatu wa Sylvester. Mtu gamba mtu wade mtu wado. Nomusaji hata wangule vikopo. Webali. Na hata andi kukuna hava. Webali nyo. Namu ni mtu wa Chimikitere ya. Hey, rane. Mtu wa Sanchez. Baba wa Sanchez. Hey, tu mkubwa ya ni piano. Nemu uliranga. Temu wende mga toja kusema na chone mtu wa Mekitere ya. Webali nyo. Katiku state. The state of roads. Samu hatu ungerane wewe beka. Tuba agariza. Mtu wa vani pasta kwa chukabuja ficha ya semba. So, kati, steti ye ngudo. Steti ye ngudo. Jirabe, yona. Olawe okwe kalaka so kubadeo between Bobi Wine waze. Paka kati. Kubale. Obalo kwa 2020 ebye ruka, November. Nubala nebi awa. Suda kwa amanyi. Nitubala ne hotspots. Baba deba mubleminga nyo bute kalaka asa. Nitubala ne hotspots. Nukubade vis-a-vis. Ngudu, the state of roads in Uganda. Onakakasa. Zonezo mukambala. Ezo. Zibadde, zidi mumbereo, because tuwaze kalakasizamu, mitoche zamwe bipira. So, tugende ku ground tubuze. Bobi Wine nga wamu achuzi ngo kugama mbote ye kalakasa. Kwa ye tactics ze ya leta, za kugenda mu diaspora na sanctions. Nga bagala kano, ye yali ye kalakasa mulidu nako. Bobi na agamba, nze ndi waba na kusige na kwe kalakasa mbotale waba. Katatuna agamba, fetuwa azotia. Sanya. Uliza. Nga tuferewa chagula nyinti agenda kujako government, wabula na yena agenda mstate ya usinaja yebi saubia senti. Bobi Wine, ngai opponent wa Mwai Museveni. Mwai Museveni ya msibida na abantu be. Na abamu na abata na okubata. Afisa huko na akadi, nagenda mstate ya usi. Najia yebi saubia. Niba wa opponent we senti. Agenda kule chindu chichi. Gamba, tubadde wa exhibition eze njawulo. Parliamentary exhibition, nibyani ebyeziraga ku nguzi. Kungeri Bobi Wine jaba kutte mu sukwizi. Gabali nayo obuta. Tebali nayo wadde ka video. Tebali nayo wadde chi. Ajaye bisabo bya sente. Ana wasajja batabutana. Yone yawandise script ya sanyo sana. Obo sana kalabba. Oba sanya ajisoma bubi. Kubana nga ate chenebuza. Wagambye ndi bagenda kumukyaza ku mikutu ejo. Nsubira ba presenter baba tegese. Musajja temumulabi sanyo. Ataja atia kumikutu na haba angalabi sivwa. Chagula nyafune visawo mu state house. Ere mmolo kajibamu waneba za jeno muhozo kukulila chagula nye motoka. Mmolo kajibamu wamala ukuranga mamuwe obuyambiwe. Fena sindika yofe. Fena tono na nayo na Uganda mawanga gebulaya. Ntibasi vila abantu obwe ereri. Basi vila abantu obwe. Febali wa dagama ntibatu sivila obwe ereri misango tuajiza. Mwatucho wachagula nyingu basi bali mukomera agama ati basi bila babsi emisango belanga bajiza obujuli nti basi bila bwerere wachi tutemyake esatu nga tabayita bujuli zibu wacha ina baku sa pre bagain okukaka santi no bajiza bila abantu bachagula nyibo na mtabani wa ali Kampala ali bwero aye yagala na bazungu abera ku beach olayiro chagula nyayo no na Uganda mwanga gebwero nti basi bila fa abantu twakole emisango. Emisango twajiza buli kipira kyagulanyi yali atusasula emitwalo etaano tukume kipira mu kkubo tusekeetere government eyalondebwa abantu nti eveeko birumya n'omutwe ngabirekeyo kyaye ebipiira miliyoni meka kuba yakolera mu miliyoni engudo z'omukampala ozikubomola ebituli ebiwetaaga ebipiira nga miliyoni nga meka sanya atubuulire sanya nga tuvudde ku ebyo byonna byonna
chanaku kwa dengi nakufa kwa science omusibe ngabadde alabik sanyalabika anga omu kwa abasibe okusinzira ku ebanga lya badde ajja court martial na bichi abadde ina trauma ya manyi ne watali badde mu mbere eyo ku confining ira abantu ngeyo mukomera omuchara yatunyonyodde Olivia Lutaya na agamba anti yali afunyolengeje bali bebakamu nashinyola nti omufali soguno mufali songa kusulaka abantu bameka batano we basako lubaruka ogwebaka ko bwo okukola myaka 3 na ekitundu ekyo natunyonyola ku kyemmere nagambye alinyanga chachu okitegeera even other conditions were it you ebya ddala toddamu kusi nadala nga bakusibidde ekintu kyotakola toddamu ku kulowooza functioninga bulungi nnyo so wabeera kibaita post traumatic stress disorder post traumatic stress disorder n'ekyokubiri nga bali mukukozesebwa under oba gyali mukozesebwa under duress so post traumatic stress disorder ye sanya gyali mukubeera nga ayitamu njegeza era yeraga sanya alina ekizibu ku bwongo ayina stress ebbanga lyabadde eyo byayisemu byonna byonna okitegeera ebiseera ebisinga omuntu ng'oyo aba amaze okubanga avaayo alina okugenda n'abudaabudibwa n'akansolingibwa n'agaidingibwa nekiri nekigenda nga kikola ki nga kimuvaamu so naye weomutandikisa ku kino kuba muzemu ku symptoms ebiseera ebisinga obeerawo flashbacks ezo intense memories ezijja nga nightmares ezibeera nga zikkuba n'ojjukira ebiseera ebyo byemubaddemu ebyo ebyemabega okitegeera wabeerawo nervousness empitirivu ennyo wabeerawo aggression and anger era ogimulabamu musajja wattu webale nnyo wabeerawo loss of courage and emotions okiraba wabeerawo problems ne concentration ntuba byagamba twali tutiikira mwami Museveni obululu rather Bobi Wine you understand you cannot concentrate very well memory problems zibeerawo zezimu ku symptoms za so right now VAR tulaga nti nsanja is suffering from a post trauma stress disorder yes kakati ne duress eyo because duress we wanonga bakosa threats okusako psychological pressure kakati kiba jukira ayogera ku kintu kibaita endagaano era bwe yali ayogera mu interview eyasooka yagamba nti Olivia Lutaya yava ku ndagaano okitegeera kati wabeerawo that psychological pressure emuliko okubeera nga musajja wattu ekola ki emwogeza bino byonna byali mukubeera nga akola ki ng'ayogera naye kirungi bannayuganda si basiru buli kimu badde bajja bakiraba7 nga bweto bwekola ki bweto bweri okay kati ate Olivia Lutaya ye Olivia Lutaya kyetwandiyagadde okumanya lwaki mubade 19 abaatiibwa ye yasalawo n'agamba nedda era bwe yabadde ayogera mukazi wattu namuwulidde bulungi n'agamba nabuuza ekintu kimu bagamba namenya endagaano bagireete endagaano eyo gye twasayiningako bagireete batuyambe bagireete ekyokubiri tebatusingisa emisango kati baba batusingisa emisango kakati ate kiki ekirala kye baba banneetaaza era nze nganze omuntu omu that is an act of valor valor kitegeeza ki ekikolwa ekyekitiibwa ekya hona eyenjawulo ennyo kyoyinza okuba omukyalo oyo Olivia Lutaya byayiseemu nakinaasigala nga consciousness ye ekyamugamba still ntakyali ku kintu kyeyafiirira ekyennaku kye tulina era kino kankiyise wano n'okukigamba bannayuganda tukola ensobi y'amaanyi nnyo okulowooza nti struggle okulwafuuba n'okwo okugyako nakyemalira tukikolera muntu kyannaku okubeera nti nno tuyamba muntu abeera wate time whether semwogerere whether besigye saba zino Robert Kyagulanyi Ssentamu so ali mu struggle yenna ng'alowooza ayambako Bobi Wine okufuuka president nedda information eri nti Bobi Wine is already much better than yes what you mean Bobi Wine asobola osalawo ennaku z'omwezi leero mmeka 2 mu 7 n'agamba nze 27 ndi America yasobola okugamba palengamba yiye musajja ate ekiro kyairo genakundekawo
Ndambi tonja kaliza. We nava kuleka onja kuita mbu yisi inga kaye. Ndukeyo kuteke waka simu. Abantu wange bonna bagala kunde kaotichi. So, Bobi Wine asolo okero na kuruwa lero. Nagaba sebo ni banyabo nze because echi. Mbivudem. Mbinyi semu nsua. Life ye, ya jiteka teka. Aba singa kufa, tetuafuna opportunities zezimu. Tetuwa ina magezi gegamu. Tetuafuna mbereyo. Kubela na kubanga tuteka teka obula mbafe. Nga Robert Chagulanyi wabu teka teka chai ineme kanga kuminesa. Umochi tegedi. Azimbie, nazimba life ye. Ngo muntu, ngo mvubuka. With less opportunities. Nina afuna wengeri jawaganya. Na atelezo obula mbubwe. No wa family eye. Kati wetula oza mbuno struggle ya Robert Chagulanyi center mu. Tukole ya Robert Chagulanyi center mu. Ni muta andika. Era, asibisi zaba na babandi. Nedda. Akole send. Kumusaja ya ina beach. Tewali asizi. Tewali asizi ya bana babandi. Uwabe ilanga waduhu a cause. Ntambi nenzija ku platform yangu weyo omuntu omula nenchoge. Ngendo kuja ku platform yo nga mkombinsi. Muunze. Bia ngendo kugira vyo nabi sinkinga. Nendo uza yangu kuchintuwe chonti chechine chitufu. Singa kufurina yebi zibu. Nibankwa nibansiba. Chijabela unfair. Ukubule mingira kumuntu omulala ndio yasibiza ntambi nedda ukubela kuweka la kasa passe option yebera uno gamba kansi galenze banafe nabawa amenvu nabawa amazi kabagende ku frontline tetuina mitima jeji spirit ye so toba muntu akolya chimunga chikwera bati chakula nchi chakula ni center okay. VAR kwa Olivia utaya. Yes. Yeda zenti mchala mugumu. VAR kwa Sanya. Yeda zenti alina. Post-traumatic stress disorder. Ya. Yeah. Necho kubili abawandise script. Script Sanya. Kufamu ndandi kwa yari ajilalisa. Majafuna buzibu ni Mami Museveni. Abawandise script. Mami Museveni gwe mani. Siya ya gali ebi ntu ebi. Gwe mani gwe nsome de bank. Siya ya gali ebi ntu ngevi. Ebi molabisa. Sawa zino chari mwa ya gala kubeda angali yanga ya gala kuteleza each and everything. Tusengiza banansi. Timushimu chiriburunji. Which is not. Okay. Yes. What do you have in focus? Singa tuvo dawo. Tugende ila kukomela, tugende alien skin. Alien. Obasogambe so for this message. Tugalewa. Tugende kwa alien skin. Kwa alien skin. Tusoba kwa mu hard topic sizo kka. Kali. Tuve alien skin tujie wa message. Kali tata. Alien agambye nti anko. Eh, sir. Koti ya muongele. Yagalanzu obelengo mbruza bubuza bibuzo. VAR kukatambi aka alien skin. Akaletedde mbere no kufuka nga bwefuse. Akatambi komu duari. Before duari, the whole scenario. Yes. Embera eyakside. Yes. Manyo nonjereza. Yes. What could have happened? Was it a real accident or it was a faked accident? Or it was an accident? Ngabwe embera. Ebyaddala. Jagalambele mwenkanyi. You have been at Fangon. Yes. You know the terrain. Yes. E gondi we takawe dini. E motoka yabanga ebadde packed netandika okumovinga yokka. Kubanze chemba nebuza mu VAR. Kyekisenge kino kiraba. Senge motoka esobola okutambula yokka nedde mabega. Chances are high nti ejja kukituukako estopinge. Amanyi ge motoka n'obunene bwayo obukuba ekisenge nekiyiika. Ekisenge kyo kimanyi kyo kyogerwako. Ayise perimeter wall ya 99. Nedda. Anyway. That is what I saw. Okay, well, that is what you saw. It might be 99. The challenge I'm having in that. Nti ngenda gendera nnyo ku byebagambye. Byebayogera. Byebayogera nze nganze sibirinaako. Asatenite ntino byebichi byebitufu byebitufu oba byebichamu nandi yagadde mbuke wao kwanga what I was told when nakube simu ebozi je nanyumia ku mitimbagane jenja uru nti oli yaingire motoka nabanga reversing ajifulumye wabweru nabiranga tacha ina control nayo nabuka najivamu emotoka nga ekyakkirira najiwagika ekijiwagika n'ebiyitako byajiwagika n'emusangayo n'emukuba ku kisenge. That is account number one. N'emukuba ku kisenge nekimenyeka nekigwamu conclusion n'ebeera nti teyakosebwa nnyo
kati gworaba yo omuntu gwe bakubye ku kisenge nacho ne kimenyeka ne kigwamu natakosebwa nnyo gwe mu VAR yo osobola okuwa narration weti onto omuntu abadde ku wall fence emotoke mukubye between the wall fence and the car wabula yetakoseddwa nnyo ekyo butakosebwa nnyo kati kijja mu party eyo kubiri we bamubuliza okusinzira ku narration eyo ya story eyo wababuliza nti nchawulira maguru gange amaguru yange nchagalina that is the story nyumizibwa awo ne amugamba kwegali taata waffe waliwo story endala eyo kubiri nti yagana nako omuntu ala mu ddwaliro omuntu nga amaze okubuuza amaguru nchagalina Nagano mutwala muddwaliro. Account eyo kubiri. These are so many stories. Tutumanyi ntufu. We cannot agree nti osobola okugaana. Na ye ekibuzo kino kisooka. Amagulu gange nkyagalina. Kiregeza n'obwongo bukoseddwa. Bufunye shock. That is if you are to believe in. That is if you are to believe in that story also. And kati challenge tuyina sitaniru wano. Ya tugenda malanyo obudde kwecho. Ni tuli mu kunyumizibwa account ezisoba mwemu. Tugenda ku emu tugenda kubamu ebituli bingi tugenda ku yoku tugenda kubamu ne yoku satu tugenda ebituli bichi bingi tu kibi nnyo omuno tewali o maybe video evidence okulaba what happened then we analyze that saka nyoko analyzinga mbozi z'abantu ebyaddala sijja kumanya kituufu ne audience yaffe sijja kujua ki kituufu kandi ekibadde kimbuzi sekyo edwaliro libadde put under pressure nti omuntu twaleeta mulamu okitegeera era omuntu lwayinza kubanga after a few hours mugamba nti ali pronounced dead kati nze nekulaga nti yes edwaliro sobola ne weaknesses ati na yegwe osuubira omuntu ekisenge gwe kigudde nga abadde between the vehicle ye n'ekisenge emotoka nesookera ku ye nemuyisa ne mu kisenge nekigwa n'ogamba atakoseddwa nnyo then n'ogamba nti abuuza nti amagulu gange nkyagali nakitegeeza yasanyalala ekitundu kya wansi awo ezo zona signs za muntu akoseddwa nnyo anti kati gwe kyo sagala kibeere nga basis yo ya narration gitamanyo bantu fuba sintufu okay okitegeera kati za kangende ku birabibwako genda ku birabibwako kangende ku ddwaliro kangende ku baluwa yeddwaliro lyawandiika ebaluwa ekakasa nti receiving omuntu yali amaze okufuna ka accident ekikiriza eddwaliro likiriza nti lyakebera lyamu examininga nilikizuula nti yali mukosefu nnyo edwaliro mu baluwa yali ya St. Francis njajja kwogitereyo abantu kwat list yo tusobola okugamba nti ya professional katugendere ku ki yaabwe ne bagamba bakola kibamu examininga embeera nga simbi yes naye kyababuukako nti wayisa bakaseera katono embeera nekola ki netabuka era omulwadde nakola ki n'abafaako so in the reception of the patient they are trying to paint a picture engeri gyamu receiving kyesinga osanyukira ku ddwaliro the ask tuyambye okusolovinga gondi question yabadde roominga mitwe gy'abantu ndi omuntu yafiira kufa ngoni ne bamutwalanga mufu oba yafiira ku ddwaliro because wabaddewo abantu abayina fiorezi zaabwe masoka kutta mwana ne mufekinga kaweje eddwaliro likonfaminga bulungi ndi omuntu ono yali ayogera yes ekyo kiri livinga kwa alien skin at least ekisooka yali ayogera yasalako ne ku bucket okufuka n'eddwaliro ne ligamba teyalaga mbeera nti mbi kitegeeza awo alien liba limuyambye okumusimatulako ekyamada ng'ekibadde kimuteekebwako abamu nga bagamba omwana ono mulaika basooka kumuta ebyaddala story yaawe ali ku fangon tetugitegeera yali ebuzaabuza tetugitegeera naye wano ku ddwaliro at least nti eddwaliro ddyo liraga nti omwana saidi yaayo ate nga nkimanyi n'okimanya embeera singa enebetuusizeeyo mu maaso ne esobola n'otuwa footage engeri gyamu receivingamu na biki okitegeera so mu byeddwaliro byebimu ku byogerwa nti embeera yamala neekola kinetabuka kakati awo wakati awo ekyeddwaliro nga kikakasiza nti nno twamukebera nga embeera si mbi kakati odda ku akawunti y'abafango gye banyumya twabawa omuntu waffe nga ki nga mulamu between there ku eddwaliro limala ne likonfaminga baavaawo bamubalekera omulwadde ne bavaawo ne bagenda mu kukomawo ndowooza kwe kusanga embeera eyo nti omuntu gwe twabawadde ate afa atya kakati n'obuzibu bwe nnina mu narration endala era gisagala kugenderako ebuzaabuza ennyo basimayo banewajuulira nti twali twakatuuka awo batuwa bibaluwa byakukola ki
bya kusaininga omulwadde tumulaba wao muna fomu ya mulaba ngamtade katanda bamubise subuka tulengera dreads bichibichi awo sitegerawo era sagala nyogendawo sagala jo discussing the unknown nzo kubuza abuza audience nango kwebuza abuliza muno kutantegera chi okutategera bulungi but by and large the situation yino uje tudilinga mje tumanya the conflict igirije ya jam bado kugamba ntwa ito mtu afinga mulamu nga bomu mu bwongo bwabwe taina kufa in nature omuntu osobola okufa regardless examination ziba positive tulabya abadde banji nga unaku lwafudde lwe bagamba yafulumye nanywa ne kucha nabuuza ne ku bantu awo naatambulako muka compound ke dwali namala naddayo nakola chi nga abadde kundi weeks nga satu nga teyenye nga tafa nga tafa ndi ebintu byokufa singo utani ko bidi betinga oyinzo omutugunza nokukuluma nokukubobba tukatonda akyesigaliza kati mu situation yeyo bano nga bagamba omuntu afuta mulese mulamu maybe kati oyinzo okugira yecha maybe emotions maybe trust lack of trust dwaliro maybe theories ezenjawulo site of negligence abalwadde abalwalizaka abantu awo abalala nebone bajja nebawa confessions yes twajja kokawo nkuleta omulwadde wa feri amali banga saba biti amwatanyiza obitegeera ebyo wokola vox pop obana ogamba nti kangende mbuze ku bantu the medical situation ya Uganda amalwaliro gonna regardless of Zambia fena we batujanja bila kazi bezi no more pharmacies no clinics zetu genda osanga mwaka wala oyagala kukuguza dagala kali kusimu kasongola njala but jukiro zoli mu pain ngo muntu uno buli dwaliro lyogenda mu ne dwaliro amalwaliro matono nyaga welcoming ngo mulwadde no labanga gamuwadde nti tuina challenge mu reception welcome nitubira ne challenge mu bujanjabi mu bujanja ne olo negligence ono mukutandi kati bakufuddeko situation ye badde liwas probably nokutukirawo mtu nakutuka ade mulimu ne challenge yo bujanjabi nga bajanjabye bubi batya na mukwano gwange tujanjabira abana bafao bali yo liliyawo cyane tori ogera sija diogera nayo oli yangama nti twali omwana wenga mulwadde oba gwali musujja naye mukwagala okunonya emisuwa wano bakubi oba ne batakuba musuwa ni bali kuba munyama kuba munyama mwana mbera na ebijja bikoze bitya mujje okata mufeeko timuli mu situation zo bujanja byo buki obuchamu obusobola okuleta ntambi nga abadde mulamu ya mbe ebintu ebichamu somewhere tambi nina akola ki na kutuka nti situations nyingi nyo malwali abantu bafe mwe bafira and olumu circumstances nga bulaga javu bwa basawo nga incompetence ya basawo mu bujanjabi byonna bikola ki nze nawe natuuka ne ndowooza amalwali gano oba mabbi gasooka ne gaku n'ogendayo ndi omusujja gukuluma yes ne bakugamba oh, we see some malaria plus ne bakujanjaba dozi ya malaria neggwayo nga tokiwoseeko olumala ne bakugamba katudde mu tukebere naye ne bagamba ate olina bacteria infection n'ogamba bannaayi kati ne bakujanjaba emirundi ng'esatu before you know it olesewa sente zigenda ne mukakadde kyekyo like waba bagala kukumawo nga baloya bakukwatira omusango n'ogwoza emyaka munana tugenda ku baloya ngenda yo kwenso nyini kyoyogedde nkyali ku kyaddwaliro mbeera byonna nabyo yogedde those are some of the experiences that ziri mu malwaliro and it cuts across yes not in Zambia alone it cuts across because the experiences and the fujia malwali yo si Zambia walala singa nange ndiva yo nenjogera but the stories are the same this zagala okubanga zifanagana nti there has been a lot of commercialization of The health sector. To mtu ajiteka au nenga byamfuna. Olwala musujja ni bakupima ni bakufuwa wewe bwa denga munga munana na bayino bijanjaba ni bagamba doze eno ya mitwala na. Ozizo senyiga ya kuluma ogenda kibiranga bakanise motoka. Otoya motoka nge kubagana katu katono nnyo ogenda okuvaayo nga bagamba kino na kino na kino na kino. Akakono kali weka. Ezibushi ziliwezi. So awo waliwo kwa mweno situation mgana angizaneru. Chenjagala tukanyeko batukiriziganye. Waliyo tuzeko mu situation notandika okukola table booti nogambe ni waliyo nsambia for example you know alien nowandika positives nowandika negatives obo kitegeera tugenda ogenda okuva mu ekyo ekintu batumaze okumanya ensobi z'eddwaliro a b c ensobi ya alien skin n'abaana be a b c d
Kwanza muli mdooza. Bonna we mugenda nga mugenda ku meza we muti kupima apima. Binance obizo bombize balina mu situation yeyo. Naye wali wensobi etakirizibwa kukolebwa. Aha. Mwenawe mubanga muli babbi. Mwena mukoze musango muli babbi. Naye omubyase. Ate yabera bamutekako aggravated robbery. Oba ochitegera mubera mu stages. Ngawe tugambye nti medical situation mu Uganda. Malwaliro, pharmacy, kliniki bicheyo byonna. Zili wanting. Babera nga abatu yamba obuyambi. It cuts across wonna. Wabula ate reaction yechu. Because zinzangi nalimvuddewo ko n'omusawo obubi olumu MP zange zangu wamu naye kworo lunako esanga nandibadde nange ngali yemisikini gwe naye nangamba nayo manyi kakkana of course oli yanyiza naye eramba mukubampi nange bandiguddeko omusango nga olaba ekiri ku aliyeni. Ndi alien yakola the needful omwana tumudusiza kudwaliro echo mwana afanya accident we cannot tell yali amanyi nyo bata yali amanyi na yezo kusinzira the wall fence e good ngo muntu abade wakati we moto kana wall fence ndowoza nti yali amanyi nyo accident ezibe za amanyi nyo naye omuntu navamu na agamba si bleeding ze atawa abamanye bya accident bagamba that is when it is most dangerous. I know. Kasato vamu musayi. Mu narration yaba na abantu bakulaga omwana te yali ko buzibu nokumutwala mu dwaliro. Yali abagambye bamuleke. Ekitegeeza nti ayinzo bate yali nabi wundu. Kata atawo aba afunye ntano bleed. Ndidwa yo ya confirming echo mu bwo. Kata atawo accident we singiro kubembi nga omusayi te gufulumye. Kata ogama ndi no ete yali amanyi nyo kulemani alaba nti teyali ya amani. But omusawo yalina okwekizamininga. Omusawo yalina okwekizamininga. Era omusawo yavuddeyo n'akola interview n'agamba nti yafuna internal bleeding kukawago. Naye mbu katoka ekiseera ne kaabika bwabisinga. It is already too late. Ekiyinza okuba nga kikyamuviirako okufa. Yes. Tugende ku situation ya alien yennyini ey'okuba abantu. Mukomera aliyo nti yakuba abantu ne babba essimu. Stories z'okuba abantu, egaali okuba abantu, zize nyingi. Simulekawa. Kuba buli lwajja bagenda kwongerako omusango. Yo yazze, ne bongerako ogw'ensambya. Ogw'ensambya gwo, bali balina okugumusomera ku lwokutaano, olwebatwalayo munywanyi we, naye teyaliiwo, ne bagusomerako omu. Kati mu kukola production warranty aleetebwe ku manda asabwe bbeyiro, ku guli ogw'akasimu, bamaze n'okukkiriziganya ne banogo ya bbaka akasimu. Agambibwa yalinda amusomero ejo so situation yeyo naye ekibuzo kyobuuzizza kibuzo kinene nnyo atenga kikulu ekigambo kibaita violence wembandi mu chekizamininga and you have been a victim of violence yes violence ali physical violence ali emotional katugambe ye no mu experience nze psychological oli mulaini yo muli mugogono yes even before yes nti alien skin kalinganga kapapajjo ku kintu ekinene kituli mu dilinga nacho mugwanga Uganda in terms of the word violence one of the biggest custodians of violence is this government through its state apparatuses ezenjawulo tuva kwogera ku situation ya Sanya Olivia Rutaya n'abana bakwatiddwa what was applied to them was violence abana abattiddwa mu bintu bino tulimu ebyo byobufuzi that is violence wamanyi nnyo tikituse kiseera violence na very waguru bwati nga fenga abantu tumulaba jja tetumuchekinze kimala tetukoze kimala okitegeera natandika okujja okwa affectinga nokuinfectinga feba individuals yona yona jetuwangalira genda mu maka domestic violence genda ruddawa nagenda mu industries ezenjawulo entertainment
kuva deri mabega yonna yonna tuna okuddayo ne stretching gali zitandika nani zitandikira wa tugende keno waggulu waliwo akaseera akamu olaba zirina eriiso lyange nini nkuvuje nini eno najifuna 215 ndi kuduuka ya sister wange saa zali 12 apo ebiseera ebyo tuli mu WhatsApp group ya somero tulimu kwekuba lwali nga womanyi owabaana ne baveeri omwana yankuba second zo zali nga ssatu nga alina amayinja ga minzaani mu mukono guno nga bagasibira muno mu sleeve babbi nakuba uppercut ng'egenda kugira eriiso bwe rito gwe wali ne babba akasimu woolabe gaali z'abayimbi abo abatera okutambulirako balina empeta ze bambala empeta ezo zibaako busita zibaako zibaako ebintu ebisala gwe omulaba you might not think it's a weapon naye ye waba ayambadde empeta wano mu mukono gw'ajja n'akuyisaako wano bw'ati todda bw'agikuba osirikirawo kakati awo wennyini mu periodi eyo abakifeesa abayitirive ennyo mu ggwanga Uganda wawulirako ko ku theory yali esuggesting nga egamba abaana abo balina omuntu ow'amaanyi mu poliisi gwe bakolera criminality omuva violence wabanga n'okubeerawo kwayo ate omuntu yali mukabinze authorities ate be bamufunamu omanyisiza neri tuba tudiscussing ebintu ebimu otakijjayo kyonna kyonna lwoti oyinza okuluzinga argument the same argument might apply oba applies ku ba street beggars it is said there is a big person in government abagenda n'abajjeeyo babagula mitwalo etaano babagula they actually slaves not street beggars babaleetera ku etaano etaano nga bagamba nti omwana olunaku alina bayitira emitwalo etaano oba kkumi eyo nga business eryawo kati ne criminality mu Uganda waliwo akaseera oba sinakindi na saawa zino ngaekyali business ng'abayimbi betugamba abali ab'amaanyi mubeera mu kivulu omuyimbi sigenda kumwogera n'oluyimba sijja ku luyimba mujja kutegeera nti yooyo naye nga wajja ku stage abagamba muwanike obusimu nga w'amaanyi muwanike obusimu bwamwe mu bbanka muwanike nga ojjukira oluyimbalayita kati ngeina abaana bakolaki waliwoobijjukirwa ebivulo bibaddemu naliko mu kivulu naye boyi katonda alina wayagala abanaku be waliwo omye yali akansasula akakadde kange nkalina ku back pocket wat naye ngeri gye nina zina enviiri maybe balowooza ndi omu ku bo omuyaye wagamba layita wanika kumbe wano emabega zina lowooza ndi mu gurupu y'abayimbi abaana bayitamu kati bana bawala oba abantu abakwata bu vidiyo obwo baagala okulaga nti nabaddeyo awanisa nti akasimu bayirege gye bakuba omukono we bati bwe bakuba omukono n'obanga akasusa essimu yo mu bbanga toddamu kugiraba miranga nabiwoobe kyo kyeggamba nanyukirawo ne ngamba owaaye kasitashi ebadde ndetera okuggwa kyo kyeggamba so palaso wavayo n'agamba nti eggaali zino ze tulina ziyamba okukendeeza abandi badde ababbi baki nekijjawo statement baani abali ku gaali z'abayimbi baba babbi batemu nekyennaku era palaso kyeyayogera palaso namusanga ku lunaku olw'omukaaga nga palaso nawaide vidiyo yo you had an argument era yabadde valid nga nungi naye era obuzibu nti bano abaana mu bajja ku street ne mbasa ku ggaali naye ate ne mukubeera ku mmwe era basigala bakola ebintu bye bimu bakola ku street they become more empowered even and they can be hidden ku street bandi bakubye emiggo so my point yengezawo ku buildinga nti criminality kituuse ekiseera nga onoonya ne woddukira gye waliddukidde nkunnyonnyodde mulimu abakifunamu abaagala kibeerewo ojjukira mu biseera bya bbomu onoosonyiwa okujja kwonakuli nenjagala kugirayo ekintu ekinene ebiseera bya bbomu ezaakubwa 2010 awo ebiseera ebyo world cup kyaddondo ethiopian village nabiki byonna byonna ne bajjawo task force yalegenda okubanga ekabinga terrorism ne tugiwa ssente empitirivu nyo ezamuyiwa omusolo doyouknow what happened no abaali bakulira task force eyo ogenda okuva mu campaign eyo ng'omwaguze n'akatale kalamba malaguza amayumba bakoze ebiki byonna byonna ekituuka ekiseera nga kize theory era bigambo bya semujunganda gwe nkootinga nga bakuriatingawo ne situations ezikolinga for until there is a terrorism attack sente zibeere nga zikwati zigenda so mulimu ebintu ebyo byetulaba wano criminality ng'abeezebwawo bintu ebyo violence ng'abeezebwawo ba authorities abali badde bakola kibamukambinga so it becomes normal
ni she becoming gachi normal kunyonyo de okuva mu state apparatus security police walaba mu covid wetwali batuziza butakwatibwa bulwadde lumima mawugwo butafa nenga bakusanga wabweru bazana besas abero de yo okira ode yajja nabantu abafa bafa mu kaseera ako oba kitegeera state violence chintu kigazinyo chinene naye mbadde nchagala nchikujire eyo then nchikuletira ku alien yes nti alien mweyo yona byona byona the products ze tufunye mukenye kunyonyide wali echawaguru bituzadde okubera nga twesuliye ugana gamba fenga abantu maybe being emikono ya fejiri handicapped now tudilinga na situation ya alien skin aina abana ganga ye abaina zimoto teri agamba yo wechi oba eri bali bafiki gaza samanya kukube bati bichi we bityo anirule all those behaviors nze above above the law utambi na badembo laba byonna nitubinomolizinga and in fact nitubi glorifying era checha happening kankuza yo ku America tuingira 1990 hip hop music okusituka it was gangs, it was violence. Ekituka ekiseera ng'omuyimbi Ice T oba Ice Cube oba Dr. Dre oba Eazy-E ba Pac ba Big ba M bonabona ku street album y'okutunda nti album ya Dr. Dre oba the documentary oba ky'okutunda olina okuba ne street credibility tweta street cred cred kyeki olina amamundu olina akayaga okatunda ku street awo you conquer somewhere tugende Jamaica badax vibes katero balabyi yamusiba omwana yamufaako yali guard nga akolera mirimu yambuze muntu agira abakiki biki namuta alegedire obakyali batakyaliyo yamusiba life paka ne bamujeyo yakavayo wana kutusenji nenga abantu bagamba free the mafia boss obakitegira ndinafa abantu nituke kiseera nga we are glorifying someone like that bad man character we bityo yona mugwangira yugana those are the cases that we're nazo ntina fechidayo nokufe tuglorify nze tobefudde nnom kati wombuza what happens or what next to him chengendo kukudamu chovula yabadde nkuzimbira into already fenga abantu the section of people who condemn the section of people who condone era wavayo agenda kusigalanga kyabadde akola because waliwo abachikola ki abachiwagira bo abali willing and ready abachi supporting because twa chinomolizing and in fact nago nade ngamba yesterday namugamba guno mwaka ogula babili abili mwena gwade mwaka mubi nnyo eri alien skin as if we are to compare last year 2023 then this year negujja tegumutambulidde bulungi in terms of music nga yali distributed last year guno nabiranga aliyawo hot and cold then cold now this situation comes this one and mais walo nakunyonyola nyeno saying egamba anti moral victory is not for minor league coaches wale bintu yimunga oda ku moral point of view and moral fibers bichi nenga the reality ye no it has been a blessing in disguise. Really? Yes. How? Mkunya nyudo maka gubadde muchi? Gubadde mu bijali. Gubadde mu bijali. Nafuna moment yeno. Nga kati attention yona ili kuchi? Nana attention yeno jira. Ule ni zakamale yo point. Attention yeno yona ili kuhiye. Abada nizo kutajifuna mwaka guna weguti. Obo chitegeira. Kati nebe dange ili kuye. Unakulajo weyaze kukoti. Mula abana abavude muzigete zenja ule ule nebo yaka pressure kaba deo na bichiwe na bionu ukula ganti stilu. Umusajia afe tucha akula chi. Tucha alina ye tulina awe. Abana abano muzigete zenja ule basa zeke mbili in solidarity bichiwe na bionu. All those moments nga naba imbe ya mtipa kula chi. Tiba bifuna. Wachidaba. The blessing in disguise that is if. Because I have a school of thought in Dala. Narashing about it is a blessing in disguise. The Fangon Forest, Ngayo, ne gang, ne abajigoberera, tutu se chisela mu 2024, wabela wo kwaula, mtuwaula masowani. Ne bani nachisindi. Nagayu ntubi oge denga gemazima. Ne bani nachisindi, abamu.
You know, online for the last 2 years, I was a persistent. We have foot soldiers, we have Fangonians. But Fangonians, we have to catch say, we have we sigama politically. Nibano webe sigama ko, nabona yabilanga be extending, emikono jawe jiri soft jibali. Chatu kakasero jukila wali yubaga mamu tibadamu kwa bala yambalo vya maji. Baku tiba na abana ba eni yupi ba niba nibagundi bacha aliyo. Kuna mvubuka ya Bobby Yanga. Omchala jeno nakalima uyaja ya yugirachi. Kwa alien scheme. Obo chitegira, nasikala ngakola chintu chichi. Munu kuyamba nabi yambala vese fisiwa gende uwebitio. Chikula ga wano, ntibano basala wo. Katifetuli nono, no mwana wafi. Is our child. Mwana wafi. Kakati, eno point we jidi. We are yet to see owaba genda bembe kerezo mwana wabwe. Bungereba muzimbiri dala. Bala wente neno moment, genda kubireba kuli la muzimbiri dala. Nga wetuwe tekea tekea kaluka bidi ya vili. Nga yomba dengendo kubuliza wali inti. Echindu cha alien skin. Nga chifo demo accident na chi. Wetutu usemu koti. First as is enda bayo, the case is more political than criminal. Abazo kwe imirira, kwa uhuru, na balala, wuchi, satya gundi. Like, olaba the political figures, yo, okusinga, okudiscussinga criminality. Ne kusaidi yaba artists, abali mkugira. Tukeno kulia Eddie Kenzo, Bebe Cool. Tukumazo kubate gira politically, boba lieri, enabali mugia rapu, ano, bili abili mwetano, campaign. Tula vila dala, sinari yenezeyo mkonsati ya palaso, ne yari yeninga webi yari. Yes. Political lines have been drawn. Wogena ku internet hey. Ali mu struggle agamba abeya abeyo atali mu struggle agamba naye mwe buli abakolera mugenda musasula we muti kakati bwana this leave the music industry kakati ne wali ontegedde bulungi chiro kuleka alien skin tichimongedde chimwe elevating the money that is if bano bacha sigala babukosa nyango mwana wabo our child and we can activate him but 2025 we have seen so many metulowoza anti bana babo the end story hasn't been put. Of course. Si but papa, yes, of si course. Tata, but band. until then, but the minimum kubwa, ndimo kubwa lya chendo oze, chiti mkubanga chiru kimwa. Sila ba wombe ilayo na yone wagenda kusadaka mwana wa abono, mkasira kani. Nga ba mweta aga. Nga leona kuulajuja manji baga labi yekonti, so lukubako tutaandikida. So, kese hizo kubwa ila solved politically. Nge yawa lutaya. Nga, tejia kubera wali ku criminality wakubya abasawo wakoze chi wabichi nga solution yayo yonna ejja kujja politically yes okusinzira the figures zola bezijirimu na waje zilininga ochitegedde abayembi onyanda abayembi abawolereza abagalo kubeyinga utu ne tides bili abili mwena ibifana nyi duyo mulabanga ali ku state house ne bebe ku na kamilioni ndi ebyaddala wali okwaula ko hekuli. No, you either with us or with them. Or with them. So he's with them. Okusinzira ku tides. Kakati subira muno anosolo kuleko mwana wawe. In fact, mu political science, kano ke kasemba yo. Gwechola banga victimization. Ntiba kutentambi bamusibye. Bali mu building antambi. Akomewonga formidable figure. Afunya heroes welcome. Bamaze nokupima amanyi genti byaddala inane command mu bantu. Obochi tegira kusobola kumuyambisa ku period wekati akatalabeka nazikiranga tumukola kitumusula kujirikiti babade bamuchekinga mu is still of value or not katumuze yoko no burundi guno gwo kubiri tulabe bapima kale kwata producer agamba tukwatemu elianda kweliri Frank kati so, politically mukusunsulira omusango gwali ni politically might be solved yes okusinzira kuba god zive bati amweta ago bati bamweta bacha kutugendo kulabira wano okay wetuna banga bagize balemezam ngatugamba musajja munnange yali akolera the same story same story has been si papa it has been but is the close okwangi tebajja chikola nganze yasoma history ne political science Anyway, yes. Ebya alien ne sambya na bichemu tugambe bijja kuba political. Looking musically. Yes. Mu state ya Uganda. Endongo ngira bange endongo ebuzeewo. Olaba mawulira agatambula. Glory ya bugi wa teyambula. Tetufunayo gulire lya ndongo. Gravity
Wataya gore ya politics site tuli la gulire lya ndongo ali yena ye musuza webityo endongo ya gwao wane Kampala oba weri Zaneru Big Firi bagenda ne ndongo yawe kubanga nawo benyini tubalaba ever since Bobby Wine left left them the Big Firi didn't stand to be the big two endongo ya fumu kako katuli ku chinna wolof endongo ndokwa ya wiki wiki iranga nacho wiki 2-3 kwanga bada ine chiwologoma echiwologoma tagenda kuimba ba kuchi echikere so Alien skin, the situation mwedi, mwali, then in endongo, vili synonymous webi tiruachi. Opade example in nungi. Nungambe, tuwa togede kugloria bugi kwe ya ambula. There is no way we are discussing music. Yes. Mkubuidi alien skin ya nyinyini, 2024, music itabadeo. Ila mkumbu discussing because about the controversies. Duli we could balance the controversial alien skin ne hit song ne nyimba mane alien ne wako le chintu awo chiwo mtu aga da we ne ezi nda yebizi nabe isma nyimba chawo sikadenyi ai seko da ewo gamba twa uchitegera we bityo 2025 bya dala kuba ku alien skin who was artist of the year last year gumwe the movie artistically oba musically ogenze ne yogera kuba big 3 Kuna kubobi wa inuwa kwa ate kubo na gama za kati ngeze mfunye obuvuna njizi wabula wuli much better than this. Nini savinga abantu bange. Wero runa industry wa Uganda. Bazitaza entege tege. Urazi kutuka. Uzaji famba. Nekili la wansi. Kubanga, mwa ingida element endale ya politics. Politics atia bazula. Ni bagamba nikoza nyo example eno ya the haves and have nots haves and have nots politics waliedda ngabate ikateko omuntu kuvanga chali P7 S4 anabebuddo makerere mingide UID muzze mwesimbyo bitundu byewa mu bichibichi we bitongo mutajja muteketeke ngo chimanya politics nga na script wayo aba colonialists ho wedda chagula nya mumenya wacho gabyo aba colonialists yoyo toto sindise nje mabega yoyo okay posaja bobote akekaina script ya kesaja akekaina script ya politics awo I mean paka we agamba nedda ni wana mu 7 nawe la discovered watu bazulo mwana omugezi musomero ibyo bamuleta asomereko obote bichimwe Nikenda webityo. Kale Bobby Wine najana inyamuluwombo. Abateke teke. Wali nyamuluwombo kitegira script ya jichusiza. Ade mukujichusa a creating the new normal. A new normal je batamanyi. Kwa luli bamanyanga mtu abavudde mu DP najiragira mu bwati tumukabinga wetu ti. Ngabamanyi bulaini. Bobby Wine wajja it comes with a really new force, a new change. Ngatiba manyi ingiri ya kujikabinga. Then he's an artist. Avude muchi? Art. Art gwebaga yanga because it wasn't part of okujja kutembo kuno leadership ya Uganda. Tiyari. Then it nichi becoming a very big challenge. It becoming a very big, teri chitu chibi munsi. Ila Bobby Wine yachogera mu luyimba lwa they fear what they don't know. And they hate what they fear. Now they are fearing something they don't know. Music tiba mutegira. Now mubutamutegera baloza bamutegedde now we don't want to create another Bobby Wine ejo chimu ejo kubiri we can't allow Bobby Wine to formulate and get these others to stand behind him we can't allow that urabo no mu unatufuki dakayinja ne munga to singa se covid yono gomaye chali baddao COVID yu manyege jia yamba mwami Museveni. Nyo. Kakati. Te yamu yamba bo yambi ya mutasa. Wali oku yamba. Na wali wajwa gamba anti. Omosadja COVID ya mutasa. Nyo. Kubanga. Abantu bachita enthusiasm. Yes. Okwe pika muli mundu. Okwe ali mundi. Kugenda kumula gako mukaluru wano. Omosadja kari kamazo kuhonsika by election is ali tan. Nge yasemba uji maka kwa atida mune mutano driver wako. Akasa dekali kangu nyo. Mugenda kuingira COVID ni muga COVID katumwe kwa. Sibende COVID webale kuja. Rumima. Adenja yekom recording. Yes. Rumima maugwe. Mimi la dala Bobby Wine ono tu. Kasa jakali kaba onzis. Kali kaba tute. Now. Nibagamba. Omanyo waliwe mudayoka. Unemba mufunye win.
bakadi yafuna win mwa Museveni because win kati okunyonyola win wala win zo mwasa mutugama mutabanga empira ku Ferguson ne bigadi tabangule likopo kana Museveni win zezinzo kubiranga za Ferguson yashitegera Howard Webb abera abalinga gena wanike kisa Ferguson namuntu wati nafuna win ajukira mpira gwasa nokutuwa bajakani beaten endowe yali mutafuna mu ordinary card name oshitegera penalty ku penalty influence ya Ferguson kati ni wano mumara okuwininga nene mudda yoko kumeza mugaba banangi sajja wabaddewo tosa bibupi nikati tugenda kola tutya takati omusajja artist yavudde mu ndongo endongo tutuina kujita mujempa tutuda mujiwa mate tujiwa manyi whatsoever era bagamba kirabika kye kimune ekikubya aliye nikati ndi ngaba na abafu abayimbi abafiridwa abantu musika musense zezitategereke kati wali gwe basi barwa rwabotemu na ye babera ka fairo ka bakakwata bat katali ni yali yezimbawo nga talina ako ka fairo mutima gwe just gwe guli yao ne kati sawe eno aliye ni skin ka fairo ka alabise ngawe ka alabika kunamu kwaya ndi ka fairo ako kasobola obutakuluma na ye kabawo Mbasa olo kakozesa. Baka tedi kao. Nenanga kati. Tugenda kola na. Liba goruli ya. Ndoka. Liba goru. Dimu ndongo. Aliye ni awade. Kupaba top 3 waliwe bajia. Omuntu adamu hawa kuzimba kufosi. Etegele kikanga wa top 3 ya bari. Ya bade aliye ni siki. Yes. Ngate yegu ya sponsorship za company. Ngate yegu ya achi. Aliani rule. Na abantu wabalina. Ranga wabalabie. Yes. Kati inga. Kale mkunjigirizi buo kunji. Ali kusaidia. Ne yale bana chiba mukwatirako something to hold on to yes kati bachi fonye kakati madega mante ndongo weba tunabajiiza nibajita ne mami Museveni ngeri jaza nyama yofuzi bi ye muntu ajja ngali nya gola ba kuyamba nyinga ye muli achimanya kusura onakule twa creatinga organization zeze mpiti mtu zi duplicating federation NCF UMA Federation nezini ndaleza dako ulongo mkuru wa konkonye abalombye industry nga jirumbye mchitegera mbawa decent egwe mwimbi Eddie Kenzo kana imagine Eddie Kenzo Eddie Kenzo mujukire muko wali akuyo limba biwobe mwana system volongoto system volongoto atali international nibagamba kati Eddie Kenzo naanza fuka ekizibu kwa yenyo nyazirinya watana wa mobilizing the much better era Eddie Kenzo by 2024 nyaga rombuli enyonya ajirinya ndio gendo performing awa hadde wana akola mirimu ya gwanga presidential advisor on art ya mwagala awo kolera wano Kampala karate akasaja kadaya mandingeri kafubutuka fabali bagoba goba ko musad federation tujikwasiza iyo tichimama tichiba mali date wale no bwa advisor soli mukozi wa you have to be busy here uri mukozi wa fi kati Eddie Kenzo ni waba wakugira chintu na bichabala abala he has to appease his master technically ne responsible je baba bakwadde drain is you thinking yes, why is not awandika ndongo not afuna bodde wando sente bazifuna sente that is ono nyango so, kubye hit kati wanozilina na yeto lowoza bwo ngamba kula Kenzo bwa living baba liba Escobar swimming pool wali kati wacha ali wari Ninga wano artistically bakuno na bakuno. Artistically weddewo. Obo kitegedde. Kakati ndongo yeba twebaji balira. Bona bona balabe. Kuva 2024. In fact kuva 2023. Yero mwimbe bada standing out for the longest time yali Alien Skin. Kuba omaka gona gona kompi ya gwete ko gwedde. Muno bona bona na abade ku mavivi abayimbi ba Uganda. Kakati tugenda tuka mu 2025. Nga sente mu ndongo tezili yo because temuli creative. Nga mwina zino na muchi. Politics. Adam politics muna zino na wa mwami jaja mwami. Wachagulanyi yenzi kiliza ye siye yo. Chichiriche na gambi nti ye chagulanyi ye chiche. Toyamba ye. Na ye no mwami Museveni obo yamba ye. Katia jakusa suna. Chagulanyi toyambi la wa mu. Toke na kujonga mi mkoyo mkade utami jonyi mbile kurari. Nida. Abantu abantu abo bajja kulaba that is the difference gwejangu ngama na mulenzi bigai nga musanvu bayira yo anaye te muswaza bigai sajja mwamu kubanga obuchupa ambo ali ku side eri ategese ekivuru ne mara te mugenda yo mujja wa mukubyo obuchupa obutalabika atabo bubinyo obwatebo binyo twala basalongo ano siraj obuchupa obutalabika bubiwachi ni bakubako obwadalanga bazi ulano bamanya ushitegire kakati Mweye mbeera muganda wangu kudda mwe kibuzo kyo. Endongo weri teriwo. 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 Chichi. Twali tuli mu kigango.
there is no music, there is no art industry ali ku mavivi atenga agenda sigala bwatyo pake gwanga la ferina lunulwa kubanga characters echali wo ya Bobby Wine who is an artist yeranga ya kulwani sibwa atemo inakosa art and artist copyright lumufuna copyright okumufuna kwene obutamufuna tewali njawulo okumufuna nanyonyola abantu cha copyright nti ate nanyonyola abantu nti no amawanga gonagona agafunya amendments mu copyright ni wabawonga wali wenongo seriza bwezitu ate basafarinze even much worse mumuchira bange cho copyright watu we copyright naye te mmanyina bubibwacho nga mbawadi nanti copyright tawa bugaga copyright yawa bwananyine ku kintu sibuli muntu wali copyright eyimiridde enesemba yonti no bachi bagaga waliwo ebintu ebya bino kubanga bikolebwa olwo policies atendala ezino kubera in play ezigenda okusangawo copyright wako pitaza genda kubanga asangawo amyumyule kosobolozi copyright singa janga wali nenga data achali wa bay anagenda okulaba ebintu byo obochi tegedi bingi nyo data penetration there are so many other things ebino okwegatirwa wamu copyright ebirenge egenda copyright ya wananyine ku kiyiye ndio solo okubera nga gwezana ndo gambe ekiyiye kyango luyimba lwange temulukuba ntambi ne ngamba mu lukube ntambi ne funa performances za wantu wona wona gwe ngo kyali awo kyo baganyo kizanya muri mu advantage copyright tumumenye mwangu wetu ngo omuntu walunde enkoko nayo nya katali natakalaba teri amujjako enkoko ziba zizi na yaba talina kasene so copyright solo bawo ngo muyimbi oyezo luyimba lo but is it sellable Bingi. Ngoma z'okubeera ng'olulina abantu banaalujjayo ku streams banaakola temukyali creative copyright yazze mukubye ani agenda obbigula nga tebinyuma kale nzeze mpulira King Madi ne ngamba naye bannaye kyekyo kyeggamba na Uganda nga ate alina okuyimba ennyo okunzikiriza nti kyekyo kyeggamba Zaneru kubanga nali mmanyika naakala ka Aira Star kayimba naye boy King Madi ate yakalaze nti kati yaliwo ebyo bibyo Tudewa. Tugende ku FDC. FDC. Hey. Kano. Kano. Obutambi wabu ulide wa Kano. Obutambi nabu ulide. Bamu mazada. Kati Zaneru okole nsobi ye mu. Nandi nkuteka ku VAR. Zaneru wemba nkulese wano. Naga twabuka ne muko ku ndoza n'abantu abamu. Tubeerewo nti tuyita a conspiracy theory. Kane nsonga za Kano muzi discussinze mabegawo abantu bazimanye kigenda maso tikana ali muki ali mukomera ku misango ya kugula mundu kuvunika government mugwange eryawa mugwange erye Kenya nti wembera ndi muna Uganda ngende Kenya nengule mundu amateka ge Kenya sigega nkwata ga Uganda gega nkwata because ndi muna Uganda ha atombozi zakantu ku omuntu wodizo omusango e Kenya bali na guolezeyo Kenya authority yani ino kukwata eye Kenya ani yamukutte abakenya abo beegana kitegeza abana nirezo muzaja simukwate kubangera ya bulukukidde wano mukoti masho ya wano ya musomere emisango ejo era musango ogo sandi yagade good discussing ako olokuba guli mu court ne waliwo ebintu embyola bano ogamba yi read now ekikulu musango guno badde nkunyonyola muko aba FDC bagambye one council okwago yagambye omukyala Martha Karua yabandisa akatabo against the tide kana bese kya dagenzo kubelanga abira ku mukolo gukatongoza na ye lead senior council e Kenya era is going to take charge era mu Uganda agenda kutonya abirenga ye lead council tawuliranga boche bagamba okwago company advocates Martha Karua tawuliranga ko ndi mu Uganda osobola okujja ne bakuzaayo kisoboka kuba twalaba muzungu boda twalaba oli omuyimbi yaani oyo we South Africa Miriam Makeba is it Miriam waliwo yajjawo yali kyaliwa Bobby Wine ennyo omuyimbi Yvonne Chaka Chaka so Uganda bazaayo olumu so Martha Karua ajja kuwoleza Dr. Besigye naye befudisi olunaku olwajjo bekalakasa bakoze olukiiko awo ne bekalakasa ebipande byabwe bagende ku Uganda High Commission, Kenya High Commission mu Uganda ne bakwatibwa ne batwalira ku CPS mu dakiika 27 ne bateebwa ne bagala mudde ewaka awo kiri awo naye obutambi bwadde wagala okumbuuzaako obwafuluma obwaliikinga New Vision ku lunaku lwa lwakubiri Yes. Ya running a story eyo. Eyo butambi.
era ne kubira nabana nenda byagambo bya mami Felix Kulaiji mwogezi wa majege gwanga nenda bane ko ne security expert and Charles Romushana genda baso Romushana hey ne ba confirminga ne bagamba audio chi mtofu kusaidia yabwe but tuli mu era eno eya technology management AI nga waliwo algorithms ezikozesebwa mu technology management esobola okumasteringa ebintu bino speech patterns tone yes cadence oba ye modulation ya doors deep zaneru ne wesanga abantu nga oyina emboozi gyoli owa abantu nga yeggwe ne wali okindabikira nze I don't want to be part of abantu abangi abayinza okubeera diverted by that kubanga emabegako wali wiki 3 ne Bobi Wine bamufulumiza obutambi wabuwulirako audio banaye era ayogera na muzungu ngasaba sente simanyiza aki webityo so now it's a trend modugavu ku muzungu modugavu ku muzungu gyolina okcreating okulaga bana Uganda nti oyo nsia mwagitunda ekyokubiri kati wano best ne yamwogeza Bobi Wine tali serious because ebitya okulaga pozigati strategy eriwo yagamba bano bakolera bazungu bakolera mwe kati ntegedde wache embozi ziba wakati wabaddugavu na bazungu naye ozabibu bigende wala naku bbiri situation nga kikoze kikiweddewo kigenze so ononsonyiwa sigenda beera part of that brigade egenda kukiriza katambi akontino katuufu nga there is a possibility nga tuli mweno era ya technical what is in focus kogondi eyo ku doctor there are some people abalina school of thought nti no maybe they are trying to rebuild his strength okudda politically ebyafayo bya history w'ebyafayo y'ofuzi bya Uganda bitulaga nti it allows one opposition political player at a time it allows one by default tebakugana mateeka naye mujja kujja mubeewo but the system oba the tides z'ebyofuzi zijja kukirizako zikirizo omu Dr. Kanokiza message for the last 20 years ngai banji abagezezzaaka okwagala okuyita mu nga nabo ba amaanyi twalabako honorable right honorable mama babazi yajja go forward nitugamba omusajja ze n'ama sejjukira bali bagezezzaako okuyisaamu emitwe batiba henwe tumukunde bali bagezezzaamu moyo era ya Dr. Kanokiza besiye ne ba politicians abali abalungi aba generation ya febera bamawu balukwago bafiriddo musore tuse politically tirukwago tachasobola kweyubula kusukawo because tide ekirizomu ekirizomu kale sawa zino amafuta gona gona gali kuona omwana we magiri chakulanyi center chovula bachakulanyi center mu ndi state ege koze buli kimu for the last 6 years okumuka abinga eno propaganda eno bagenda mukuba each and every day abasasulwa ne amanyi geyongera bweyongezi geya kutte ku butiti tosobola domumogolako Olwenso okwata kubutiti weyongera amanyi. Soko mbulire wakwata kubutiti. Ndi mukubuildinga songa ya gwanga. Goleso. Aze waliwe bintu galo settlements sobala koleka kuita. Ogami amanyi gako yongera nga kutte kubutiti. Wakwata ndi kubutiti ntambi tugende maso kali. Ostegera. Amanyi geyongera bwe nguzi msajala washiga yongera Bobi Wine. Bobi Wine ngo omuntu. Amanyi tegeyongera yengo omuntu. Na yika stogana na chikugamba echo. Kastogano ku providing a solution ze bakanga go semaka bana bagala nyo anko anko drop go bagyo kulaba anko ntino ya inama amakuru wano gendo kaita you come back ya no I'm talking to anko ofuru mo kulaba anko no dayo no tula no kakana otubelanga tukiriza ntino anko is anko li Uganda buli nako olucha embere egenda yeyongera kubera mbi laba economy ya fe state mweri laba infrastructure states z'ebintu ya febyenja uru genda ku marwali genda ku ngudo genda ku busomesa genda urudawa ebiranga biri mukudikira ininga gwosubira omuntu ayino vunanyizibwa director wegwanga Uganda yeyongera ku buganzi kanti yeyongera buganzi kati abamu ebagambira ebajane no school of thought nti maybe Bobi Wine is enjoying too much space in opposition let me revamp Besigye mukwate mu musibe era asambira ku opposition I divide nkendezemu
obato ina chokoze erao kubera singa besije gobero opise najja na isa ne bobi wine amanyi obanga gochorooza kati yate gagago geyongedde kodi anti akagote geyongedde nayo jukira tubala bululu eh wo bululu badde nkaga kwana Nzimba ni mu discussion yebyo ofisi bya Uganda saka ontwale ko mukalulu no mundi nogumu eh tontwala yo togenda mukalulu ene dokita kano kiza besi kitagenda kujja mukalulu tali kaddamu ozi takagala discussion is siriji za kalulu we babanga twaliwo bichuse nga status quo kyali nga bweri Ejegeza okukiriza ndi bano fiore yabo enzo bantu ufu senga tulaba besi genga akola yutani na agamba ngenda kudamu nesimbewo nyize nyole ero bansibye natumanya kubalo ni watu gamba tobirimu besi je ye ekigendera kya kuunzika government ya Mwai Museveni okuunzika mungeri yenja ulonga ye bamba kalu mushana mugumu in fact babba ye babba semogere yafuna 1% Nei ya kwate munu na agenda monsu. Bagamba biebimu kuasa, bagamba musajja. Tokiriza kaluru. Chukuli mbi ya bufuzi. Okiriza mchi yogera. Musajja agamba. Zizikiriza mchi ukachuka. So ni Dr. Kanokiza besije. There are so many other ways that solo kubilanga. Ya zainzo kwa kalu kuita. Abada yogera kwa kustate anaki. Gachogera. Iranga ye kirizivwa. Ndiyabantu, muke erencha. Mwe uchari kumahatma Gandhi. Yagamba abantu. Mwe kula civil disobedience. Temuli nyangundi zaabwe temugula bintu byabwe temukola ki abangereza sebe bava mu gwanga lya India mubabole independence 1942 we bityo ni wano civil disobedience tetugenda fena ku miri mutwe bese ndajana azije twali gwanga maso fena fena bintu bya biwoko tuwaka fena fena twiwe ku police batusibe ngebyo byakiririza mu ye so tumaliza tutya besi besi je ye ngo omuntu nze nganze ebyaddala Yomu kubantu bensingo kuwe chitibwa abagezeza akennyo okununula eggwanga lyaffe okujja mikono ligirimu era ndisigala mu chitibwa ekyo forever ebintu byayisemu batono nnyo abayinza okubiyitamu mu byofuzi bya Uganda mu byafaayo byonna byayisemu so omusajja oyo alisigaza ekitiibwa kye ebbanga n'ebbanga n'oluberera era waba ayina kyayiya kyonna nga kyakujjako Mwami Museveni nga kyakununula ggwanga All Ugandans will be happy. Okay. Yes. Tumaliza nachi. Bawe deyo. Haji tumuleke. Haji chi. Haji munde. The story yanta. Tufunye kuzi story. Magala kunza mu haji. Ndekande. Haji ba mziza yo mkoti. Agambe haji yo jiro dayo. Anyway. Unakurayo. That is what we had for you in focus with Frank Antambi. Yes. Tugenda suka kowa. Unakuru. Waliru wabla nyongela baju kizati. Almontawa Enterprises Uganda Limited. Bari Estate Business. Mugwanga Uganda. Basangibwa Nansana. So. Genda yo. Bakwili kunamba isimu yo. Gwa yagale vya Estate. Nana Herbal Mouthwash. Yes. Baku gamanti. Basawo baka mwa. Toba na bad breath. Yes. Tose nya kufuna musai. Mubibuno. Chitofu. Tori achintu. Tota nika kusosu na mbi ya kuri anti. Chikaji osichi. Tia fenesi muri ya manyo ganyi inya. Senyesa nana Herbal Mouthwash. Ajia kubele vyo nabi mara. Na hawa atalina buzivu. Koze sana na wagamba. Prevention is better than cure. Haji asini chiza. Musomi wa dua. Kwa hene bizivu ya bienjaolo, biso wa spiritual, biso wa ya wongo. Genda kusabile kukudua, ojia kuterira. Muno watch, Muno watch, goba gama, ntijibe demu tuwale, sato jokajo kwa mwezi. Ja Uganda, siza dola, nubidango subscribe inga na fe, ukubidango lawa fe, mzaba videos wa Uganda. Enjogele demu Uganda, ulunji, dobozi dunji, echifana nchirunji. Muno watch, usuko kubidango, ujifuna kusimu bwete ya iOS, this is iPhone, kweli, ku Apple Store, na wa Android. You know, si Android? Ila na yo jeri, sebo mkama wangi. Kati ojikuti nende coach. Sabo Samsung za bay. Samsung ya bay. Kati wacho funye info yote complex. Ovadendo inajiwa ni kanyobu. Wacho funye info. Kati nekuno kweri muno watch. So, neku www.munowatch.com. Mwelenga musubscribe inga na fitu. Inako funye mzempete li vunyo empia. Sakone inkade. Waliwa achi bade wende. Waliwa mtu ya ngayi neza nero. Samsung ujagala nyone yifu na iPhone. Yotuwe ngazira yifu. Mbumbu iPhone yebikola nani namugambye njagala nnyo kamera ko ya iPhone kamera ya yo tracing ne kamera yo. Wonzo why?
nja kuogera de producer tulabe. Yes. Echo kubiri abanaffe abbwinbet. Tujiba nabo bakujukiza anti ubo yagala okusiba kumizanyo jona munsi. Ejenja olabajina ku platform yabwe. Mupira, bikonde, rugby, basketball, baseball, tena, buli kimu kyonna kyonna kwechirisa ko nemizanyo ja online virtual. Bacho online games nga casino nga powerball n'ebirala kwebiri ku mutimbagano gwawo gwa www.bwinbet.ug bebasinga odds enene era obayagala okufuna ka center akawera nawo ganye banaye nakubyomuyindi sibira ku bwinbet ku mukutu gwawo gwa www.bwinbet.ug sede obawuzi wangu dokto tukujjako musoro ate obera ngo ofunye mu enkenyera ntino asene samba mani yunga kusanya December. Ndimani amori mu system ajitedezeza ali mugoro 2 kwemwa sibide kwa Arsenal center ngwa gaza zozite kwa Arsenal ngwa gaza kwa Arsenal ne chirungi tuina cash out ndosobola kuze withdrawing nga kwa kwashiba kuwadde kwanga mani you can okay today nkundi ngena kubabuli kila munga mwe muline Arsenal au nonga tuvudde ku bwinbet nkujukiza baganda abalala aba Uganda National Lottery. Bano bagamba mu Luganda mu Luzungu nti muli muti abanna Uganda kyono kya Luganda. This Friday olwokutano luno your life could change forever. Obulamu bwe buyinza okukyuka lubeerera. Play Powerball for a chance to win a massive Uganda shillings 1.4 billion jackpot. Ogenda kwewangulira, ogenda kubeera omu kuwaabo bannamukisa abayinza okwewangulira bilioni emu mu obukadde 4 zinonga za jackpot. And if it's not won, weziba teziwanguddwa jackpot yeyo, milioni 10 zo zino genda za kufunibwa. Olinda ki? Don't wait. This is your chance to dream big. Dialinga *278# Obo visiting www.nationallottery.go.ug or head to any authorized shop to play now. Participants abyetabamu wino kubera nga minimum ka 18 n'okwambuka. Dream, play, win. Ithuba is the proud operator of the Uganda National Lottery. Nabasemba yo bebanafi aba Alpha Smart Consultants. Baganda afe bano aba Alpha Smart Consultants bo bakugamba nti bakafulu mu areas zino. Passport services, company registration, business registration, vehicle logbook transfers, legal documents, ne lost passports. Basangibwa Kawempe opposite Centenary Park. Nga bano proud partners aba Uganda Revenue Authority. Bakubire ku namba z'essimu zino 0726 5 8 10 ne 0773 15 05 89 ne 0702 2 3 8 8 6 beba Alpha Smart Consultants. Okwagala okukolera ku passport ng'oli mu bwangu, okujisainga kampani yo, business yo ng'okola okujisainga, abagala logbook z'ebidduka byamwe, transfers ezo, legal documents zonna ne lost passports beekwate aba Alpha Smart Consultants. Okay, Focus 360 wano mpoziwa. Wano tuli ku KV na Gardens. Akafo akasangibwa wano Kisasi Chanja Road opposite Avasta Hotel ye KV na Gardens. Gardens nungi nnyo gwayagala okubeera ngo celebrating irawo obubaga obw'enjawulo, akawokeko birthday parties, biki byonna byonna, meetings ez'enjawulo, naawe ayagala okulya ku bulamu, okulya ku ssente, breakfast, lunch, supper, kabia, kasoda, ebyokulya ebiwoomu. Yes. Baina ne movie night, balaga emipiira, na buli kimu kyonna kyonna kyonna, embeera nnungi nnyo, olengera emiti egiijo, kwegamba enkuba neweetandika, shelter w'eri ey'omulembe ng'ate eri open. Akaweewo bwe kaba nga kangi, balina ekyoto wali, sikyasenga kulannama, kino kyoto kyakoota, ofune kabugumirize. Kale, we out.